okusinza ku reception gweje walabye kakati olina wotera okungamba nti ebyobufuzi bya wano okuvuganya gavumenti kubeera ku muntu emyaka 10-20 nga yagalina leero batulemeseza okutuuka epalisa enkya tubadde tugenda kubeera soloti torono sorry naye tetugenda agenda torono ne ku mande tubadde tulina kubeera mityana naye tetugenda agendayo paka ku mande abakulembeze baffe bagende basinkane timu y'abapoliisi kitebe kya poliisi bababuulire ensonga zino zennyini zetubabuulira mu lwatu then ku lwokubiri tugende maaso emukono era ab'emukono mutulinde ku lwokubiri naye engeri gye tugoberera amateeka twagadde nnyo okukimekinga clear kisife bamenya amateeka wabula poliisi yemenya amateeka era yo ensonga lwaki tuganye okulwanagana nabo tuganye osindikagana nabo boka bakole buli kya nsonyi bakole buli kimenya amateeka kasita kamera zammwe kweziri kasita mulabe ebigenda maaso so tugenda kusindika abakulembeze baffe bagendeyo ku police headquarters ku mande ab'emukono mutusuubire ku lwokubiri n'abalala gye tutanasobola kutuuka ab'e Kamuli ab'e Palisa ab'e Tororo tujja ku lwokubiri tugenda kubeera nammwe abantu b'emukono ate ku lwokusatu tujja kubeera nammwe abantu b'e Masaka mwebale nnyo mwebalire ddala if you don't want to believe it oba if you never wanted to believe it before tunuulira ekyabadde mu ttuwa eno yasoose just the first day oba tunuulira ennaku ziri ezaasooka zebaatuuka ne bastopinga ezaggwere Luwero kozo oyinza okugamba nti after the elections abantu basuubira namba zigenda kukola ki kwetema zigenda kwetema naye namba ziringa ezitandika obutandisi okay. Kakati amazima gali nti ekireeta namba zizino ebizibu by'abantu byongera kubaawo buli lunaku tebikyukako buli lukya waliwo afuna ekizibu byongerako okay. Kakati abantu gye bakoma okwongerako ebizibu gye balowooza mu kusikinga change change ne bagisikinga batya nti gwe balaba nti ayina amaanyi it doesn't matter ne byayogera as long as ayina ensonga zayogera zibawulira ezibakwatako direct they will go with that person. Tene mukole byafayo mulokubera nga bantu bana Uganda abali mu kulembeza bagwanga lyaffe egwanga bali byemu bubi bwebanga eddiini eragira kwogera bituufu nga Father Chibi yeyogedde bye bituufu sisuubira nti aba alina omusango gwonna gwakoze ng'abantu abalala bazze boogera ebituufu wabula kisigala eri oyo gwe bakyogeddeko okwetereza oba okukola ekitamusuubirwamu tebafudde kubaliddirira batubbye bubbi nze gavumenti eno sijagalira ddala sijagalira ddala batufuze bubi baafuga bebaafuga omulungi nini ne batuuka ne batwonoonera bagyonoonye buli muntu atya okwogera buli ayogera nga atya kufa tebagala kubagamba ne tubonabona ne tugenda malwaliro mazima nolengera mukadde bwo nga tiyandifudde nolwokuba tewali dwaliro olumbe lumukubye ali rakayi wamuvugira omuntu wamutuuse mulagira nga afudde tulina abantu bangi abafudde ne nga tebandifudde abantu abali after authority after ranks after power not service ebononye eggwanga lyaffe kimulekawa kibi ekisooka muvubuka asomye ddala nno sibyamukama yaŋŋambye ebeere ebyo bikolaeri ekyokubiri abafunye obuzibu mu kwogera ebigambo bino ebyobufuzi binga bye tulowooza abalabyeko bangi n'abamu gye bakomekkerezedda oba gye bakomekkereza ndi shuwa yagenze okwogera ebintu bino ng'amanyi lwaki abyogedde ne end result yabyo sisuubira nti yabyogeredde mu nsobi wabula buli muntu abaako n'obudde okukola omulimu gwe gw'alina okukola mu mbeera yonna era nga tafuddeeyo ono musajja wa Katonda oyinza n'okusanga olunaku olwo nga Mukama yamukkiddeko n'agamba ebigambo bino bigamba abantu so tekiri mu sitaani zanera omwami ono omulaba bwe yatuuse ku extent gye bagamba etuuka okwokya emmotoka
Nani cha nebo za kibasa. Uchidabange echobu siru siru. Chabu lalu. Kubanga, uovo bade wakubanja milioni emu. Emoto keyo, kale bade kubi ii. Echito nenyo cho inzo jivaramo. Zibanga milioni kumi na mukaga. Hatu bakubanje. Kate yogenze wala. Hatu nojikumako omuliru. Zanero ugenze wala. Na kugamba kwa one time nga tukola program emu ni kugamba stress and depression. Biri real. Gwe kati ayogera nga avuna n'omusajja olwaki ayokyezza emmotoka tomanyi bulamu bw'abadde ayitamu. Ne ssente ze baamuwa z'abadde awali abantu mikwano gyagamba ze zaabadde zasonda ssente ezo. Bayinza okuba nabo babadde bamubanja. Okitegedde? Ayina famire ewaka, abaana basoma, balya, emmotoka ye bizinensi. Kati yaweddewo. Kakati wuliriza nti omuntu alina depression n'ebintu ebirala bye nkugamba abantu atuuka okwetta. Kyabalowooza kyekyo. Kyobola abantu abamu bagamba mu mawanga gali agaakula abantu beetaaga okukwata obulungi bafune ba counselors babakwate bulungi babakumekume. Kitegedde? Ne wano ffe waffe tetufaayo. Kyo kituufu. Kino ky'olaba kyalabikako ke Masaka mu 2002. Omuvubuka gwe baali bayita Hussein Walugembe yeekyera mu kadukulu ka poliisi. Pozi ye yali wa boda. Yali wa boda. Bamoja kopichie. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekuate Almutawa Enterprises Limited. Tulina proti ya zenja ulo. Entekite kuburunji. Atenga ne bei yazo. Esubo kila dala. Ensonga zoneze taka. Wamuna ukulikula kulanya. Tuzikulako. Tugula sakono kutunda mayumba. Eratu soroza na bapangisa. Obu kulabirine nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Eraba kuzesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 9-3-3-8-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomwe dua nkola ku misango bula lya abana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambula mu emirundi gyonna akabi obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo kola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu kuba ejjinja osobola okukuba ku namba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikulini yo. It is the final channel, be in the know. Nga bulijjo tubeerawo kubanga tuba updates ez'enjawulo okuva kubitambula mu ggwanga Uganda. Ndi Zanero ne Farukali between the lines okuba tochi mu nsonga sirikiriya bulungi naye era tujja kuba tutambula mpola mpola. Onako olwaleero tulina ensonga nga 4-5 ze tulina okuba nga tutunuulirako omuli omusajja eyayokyezza emmotoka Father Chibi, entambula za nupu, ne speaker, wawa commissioner wa parliament, okubeera nga kati mu parliament waliwo abasaba emikono okumuvinga okulaba nga parliamentary commission ebeera censored, nevaako, censured, yes, nevaako. Lido Farukali omukubi wa tochi, mwesiga, tachakuba tochi, akuba tabaza. Farukali uza kwa kuna wakuna final channel ne wana Masaka ugabene namba ye simu njakubu liranga shie gwaruachi ngambi ugabene namba ye simu soko uze kwa kuna wakuna final channel haba tulaba yonaji musinzi ila tubaniriza tukomio erolu na kuruwale ero program between line between the lines kuba tochi musonga jebaita the final channel channel yonono chitegeza jechigwera uli information yonona jionoonya wanuchigwera so tubasaba mwongere okusubscribinga, mushareinge, mulikinge, mutegeeze banywanyi bonna nti ye channel eriko ensonga ezizimba eggwanga. So tuzze tugateke ettaffaali mwenna gye mutulabira tubatumidde bannamasaka ak'enjawulo Faruku Ali ge mannya nga bulijjo saagala kwogera bingi kubanga ensonga nnyingi olwaleero. Soko ogabe namba yeyesimu Faruku Ali. Abatulaba ennamba yange eri 0759 0759-49-1849. Akayimba kano kamanyiko. Enamba eyo ojigabye lwa nsonga. Lulinga ogabe enamba yo tujja okola shosoka nungamba zane lwa gambye amafuta gaga. Kati tebakyalaba namba. Kati nsubira abatulaba.
Faruka ali obaka obutuusa nga bulijjo mwongere omutiko obaka. Ekigambo oyogedde kituufu. Kitugambo kituufu. Kanamba tuludde naye abantu bakasaba naye lwakuba tuludde okagaba. Kale. Obadde ng'amba kayimba ki? Waliwo akayimba kano. Akayimba twakayimbanga ne bannaffe bali betwayagala ennyo nga bajja wano. Bakayimbanga kayimba ki? Iyo iyo amba aweza nero amba makayimba myaka kyejo nga saka ulira iyo amba iyo makayimba kitwaulira kali zanero sobola amba ngoboda mugabagamba amba iyo iyo sebo amba iyo iyo amba iyo iyo sebo oli musajja muyimbi jagalo yimbe amba iyo iyo amba twasagira wano sebo nkugamba yachi akayimba bakayita amba toka manya akayimba ako abasajja sebo bakayimba nokayimba nga tujja wano nga tubaleta yamuve masaka bayita abasajja bayita okugundi bajita batya lubiji wano waya tika mujuzi yewa ulwera katonga kekaba yingiza akayimba kekaba yingiza nga tuyimba amba kati twakatusa mugu no mulondi kyo kikokuyimbiza nga akayimba ka abasajja akayimba sika abasajja akayimba kaffa abantu bonna abasuubira nti tusobola okwongera ketafaali neteka kine teka ka amaanyi buliwe tusuubira nti waliwe suubi kubanga music akolange tundu lyabantu abali mu revolution sakayimba butukayimba sebo ngogattako amba final channel amba esobola amba ebera ko information amba iyo iyo amba no yozanero bale faruku ali bwe batula amba iyo iyo amba lero yakobyo busuti sebo omusajja yali ndega musanyufu abari revolution musobola amba temujja ko kigere amba iyo iyo amba okolere bana Uganda era tubakolera ngo bakubira muziki bwezonga zina yanjude zine songa zongero kuwa bana Uganda subi no kale lwacho tandise nakayimba ako faruka tutandike akayimba ako nkatandise olwensonga nti music biebe mu kubintu tools za revolution mu art atosobola mujja obwe tuba tunoonya abantu nga baagala okufuna essuubi okufuna change mu ggwanga oba ne mu nsi yonna kubanga art gyetundutundu erimu kuligatta ku revolution mu ggwanga era bw'olaba ebyafaayo bya music olaba engeri abantu abazze basiikinga change mu nsi yonna music party gyakoze kuva mirembe giri egy'abasajja bali Bob Marley, Babuju Banton, Balake Dube ne wano gwe tulina mwami Kyagulanyi kubanga ekyayimirisa shoze ezebyo ennyimba ze ne shoze bagamba nti ennyimba zongedde okubusinga population ne zongera okulaga nti obubaka bugenda wala obubaka butambula nnyo uncontrolled buli muntu abuwulira essaawa yonna gy'awaagaliddemu era n'omusawo gwe yabawa emyaka etaano Narabye omukulu wa Human Rights Commission namufubutula emisi namugamba genda kolyo ngenze n'omusango ngujjeyo kakati gavumenti okusiba omuntu emyaka etaano nga tayimba kyongera okulaga amaanyi ga art nti noono omusajja nakinkuwa okukola engoye bwe basibye essaawa zino bamuyitaanye erinnya lye producer munzijukizeemu ono omulenzi gwe basibye eyatungira mwami Kyagulanyi ovulo n'ebyambalo Latifu kati byonna bigwa mu art sector so yongera okutegeera amaanyi ga art mu nsi yonna so akayimba kano kyobola abatandise nako esebo katutandikire wa olunaku olwali wenyini awo tusobola okutandikira mu tuwaza nupu tuwa nga bwe zibadde zitambula bannayuganda twongera kugattako nti nakugambako program gye twasembayo okukola wano naye nkugamba reason lwaki tebajja kukkiriza nnyo rallies zino kutambula nga bwe zirina okubeera by constitution rallies zino zikkirizibwa buli political party eyina omukisa okutambula mu bawagizi baayo neyongera obbakunga n'ebazuukusa era ng'endala we zitambudde exactly as you see kozi saawa zino n'ebibiina ebibadde bitali registered as political parties n'ebisinde bibadde bikkirizibwa ne bitambula ebimu nga byewakana n'okwewakana twalabako General Muhoozi Kainerugaba olugaba e Masaka nga bakuŋŋaanya abantu okuva mu bitundu byonna eby'e Uganda eby'enjawulo
ne tugamba kwe twatuse tugamba yiba nunga baba kiriza esawe eno tulaba FDC katonga wingi batambula yabadde Masaka juice exactly tulaba anti etambula mugwanga etambula mukama nono etambula chonna chichiri ne tulaba DP bali mukutambula kuba bali mu country wide tours bali mukulijesalinga bantu NRM yebadde yakamala mabegawo kulijesalinga abantu bayo NRM teyamala ne kakati chaje kakati bachatambula let me give you an example ekibinja chono omuwala go omuchala go bayita echechambogo ajati bamuyita erinya ndyerabidde mwao echambogo wingi abana bagamba jaje tova ku main sawa zino bali mukutambula era babadde ko Masaka ne bagaba n'ebintu ebyenjawulo nga bagaba obugundi obu buno busika chipsi ebyalani bichi era babadde Masaka nga bakubye rallies so kakati nze ndowooza reason ebintu ebimu lwaki kibiina kubanga nalabye omwogezi wa police avaayo Fred Enanga n'agamba nti nopo ina ban nti yemu ku reasons tebabakkiriza kutambula ggwanga ina ban eyagiteekebwako luli kubyeruwero kubatu wazira polisi yali bali bazimiriza tukola ngugamye nti tuongerako kubyali biwo katukola continuation nti already country tu wazali zitandise olaba negundi ya nupu listi ekulaga nti ezimu zikola ki ezimu za gwa kakati process ojijukira bulungi nti je bayita ban teri wo mu actual sense nti ntufu by law kubanga tewali teeka lyamenyebwa nupu ng'etambula mu ggwanga lino ate gyo gy'emirimu ekibiina ky'ebyobufuzi okubanga kikola eyina kkunga nevumirira ebyo gavumenti gy'eyagala okujja mu buyinza byetakoze nevumirira obutali bwenkanya ko mwami Kyagulanyi information oba message yagenda atambuza mu country wide tours yalimu so mu mbeera gye tulimu poliisi era mwami Kyagulanyi abadde ku kitebe n'agamba nti poliisi ne Secretary General bagambye nti poliisi okusinziira bwetambula kibadde kiri automatically nga kimanyikiddwa state institutions zonna ziri captured by the current government naye mu mbeera eyo kyongera okuba ate okuba gyabulula nekyongera okulaga nti amazima ddala kituufu tebakyakolera munnayuganda bali mukukolera gavumenti eri mbuyinza nabo bafuuka political so mu mbeera eyo si kya bwenkanya poliisi okkeera kumakya neegamba nti ekibiina ekisinga okuba ekyamaanyi mu ggwanga ekya nuupu tekirina kukola country wide tours naye nze statement yange eri bweti analysis yange kweyo ensonga era gyemala njagala okubuuza nti ng'abalala bonna batambula nuupu ng'egaaniddwa gwe ng'omukubi wa tooki olabamu ki ekiriwo ekiri wakati awo kakati with due respect eri ebibiina by'obufuzi byonna ebirala ebibaddewo nga FDC osobola okuba bino twogera mazima abamu ge batajja kwagala kuwulira nyina respect nyeri Dr. Kizza Besigye naye amazima gali nti ebyobufuzi bishiftinga oba amaanyi g'abantu gashiftinga buli muntu ajja atambula obunaaw tosobola kujjako maanyi mwami Kyagulanyi g'ayina bw'omukompeyalinga ne mwami Besigye w'emyaka 20 amaanyi tegasobola kuba gakyali geegamu era bw'oba wabadde olaba ekyabadde Masaka nga FDC egenzeeyo osobola okutegeera nti FDC abantu b'e Masaka tebakyagifiiringa nga bebagifiiringa because the numbers were very few era singa numbers zabadde huge numbers singa numbers zabadde huge and masses of numbers nga bwe zabe nga bwe wazirabye e Palisa nga nupu egende Palisa ezanugenda ekamuli sorry kuba kati Palisa kikindi mu okubanga ekibiina kakigenda Palisa ng'egenda ekamuli singa namba ze FDC yabadde ina e Masaka nayo bali giintercepting tuliwamu tebali gikkiriza kukola raali eyo so first of all problem esooka obuzibu obuliwo eri gavumenti eno ensaalwa eri gye naggambako okuba nti nuupu eyina numbers nze wemba nsamarayizinga ky'ogambye nti abalala bonna batambula naye
barabi kasifirate eri status quo. Thank you. That's the. Togeza akugamba ekyo. Abalala sa wazino si threat. They are not threats to the current government. Okay. Chechiba kirizisa. Exactly. Okay. Kubanga. Jibaita spark. Government yene kiriza nti amazima galabika nti bannayuganda tebasobola kujijjako nga bayita mu kalulu. Ne the forces of change omuli Dr. Chiza BCJ. Ni mwami Kyagulanyi balina ekigambo kye bagenda batembeeta nga bagamba bannayuganda. Nti mwe bannayuganda population obuyinza buli eri mwe musobola okukyusa government. Kigambo ekyo njagala okinootinge bulungi. Nti we the political elite. We the political leaders. Fa bakulembeze bamwe babalo be mwalonda. Tuyinza obutasobola kujjako government yenu. Naye amaanyi gonna galimu mmwe abantu. If we decide one day ne mugambe enough is enough, government yenu tesulako na kusulako. Kakati kijja kitya? The more you see numbers nga zigatta, kubanga njagala kubuli kyabaddewo okuva ejinja ku bridge. Si jinja. Tekyatandikidde jinja, kyatandikidde Buyikwe. Buyikwe. Abantu nga bagenda beegattako, bagenda beegattako, bagenda beegattako. Kakati njagala nkubuulire, walabako ekyali eruuka. Nti just waliwo spark. Wagira bulungi bakwatamu Kyagulanyi yali spark. Nti mu lunaku olwo singa abantu bagenda beegattako newabaawo ekiriwo. Ensonga yange si ya violence. Nti ngezaako kukuma omuliro mu bantu. Naye njogera ku kifaananyi ekinene bannabyabufuzi abakulembedde political parties ez'amaanyi. Message bagezaako okuguza bannayuganda. Nti kyonna kye tulimu kituufu akalulu tuketabyemu emyaka mingi. Naye tekayina impact gye katadde ku ggwanga. Tekakyusa tekagenda kukyusa kyonna naye mu revolution engeolabanga ensi nga Egypt, ensi nga Tunisia, ensi nga Sudan n'endala. Nti bwe tuba twagala change. Ugandans bana Uganda, the common person, be balina okuba involved. So kati government ekyetya. Masses buli bwe zikuŋŋaana. Ne ziraga nti zirina kwegukiriza. Balowooza nti wayinza okuvawo spark. Ekitegeeza singa NUP yali oba ekibiina kyonna eky'opposition ekirala. So long as it doesn't have numbers nga muli awo abantu 45 babawana obukuumi. No threat. Okay. No threat. Leka nkubuulireko. Nga bwe nkugambye with all due respect gye nnyina mu bibiina by'obufuzi ebirala. Leka nkuwe example. Mwami Mugisha Muntu is one of the greatest leaders b'ensobola okugamba. Kusinziira character n'ebirala. Era muwe ekitiibwa ky'amaanyi. Naye his political party the ANT bw'ogikompa yalinga talina numbers nnyingi. Era bw'agenda ewantu wonna tebajja mutawaanya. Kubanga tebasuubira nti ayinza okuteekawo embeera yonna by numbers ayinza okuviirako population okukola ki okubaako kyekola. Kitegedde? Ate poliisi byegamba nti bano bamenya traffic rules ku luguudo ne balemesa abalala okutambula oba olukozesa. Kakati kuba poliisi awo nayo weyeesibye nti numbers tuzirabye. Nayo oyinza oba tolina control ya numbers zino. Kuzigamba nti bannaye mutambulire ku ludda lumu olw'oluguudo. Kati abalala bakozesa oluguudo ne bagamba nkoseddwa. Namba zino wayinza obaawo akakodyo akazisindika kaŋŋambe mu kisaawe ne zikuŋŋaanirayo omulundi gumu Bobi Wine n'azisanga. Kakati zanero ensonga eri bw'eti. Mbuuza bakisoboka. Kati ndi mu kikutegeeza. Ekisooka. Eteeka lirambikibwa bulungi by constitution. Ekibiina ky'ebyobufuzi bonna bwe kiba kigenda kugenda mu kitundu kyonna okumobilizinga abantu baakyo oba omukulembeze okwogera eri abantu. Oba kibayita public gathering. Any public gathering naddala political parties ziri constitutionally bagamba you inform the police about the event bweba mugenda okubeera n'ekitundu. Then police kyekola if you communicate ye making sure nti eteekawo okulambika. Neeganya nti oluguudo lwaffe luno
luliko traffic wezi jemoto keziita. Polisi eri wadembo kugamba nti ah munnage traffic yono wan watambula nnyo. Kati bade sabo ko zero tweno. Siku jane kubatia gas. Ne kubanga kati polisi eri okuba bantu de bintu byabwe. Kati ate polisi yekola akavuyo akasolo kulidinga abantu okuluzinga de bintu byabwe no kuluzinga obulamu. Nalabye ko incident yemu. Polisi yakuba kubye tia gas canister. Mu motoka nga mulimu abakyala n'abaana abato nga bantu bali mukuyanira bulamu bwabugwawo. Zana ontegera bulungi nkutegera kakati bino ebintu byava mu kuba nti poliisi ekola ku lw'abantu n'okulaba nti bannabyabufuzi batambulira mu mbeera entuufu kubanga nalabyeko nga abakulembeze b'ekibiina kya Nuupu bava mu motoka bajje boogerezeganye ne poliisi babagambe era nebalaga ekkubo ebayitawo era maso ne basanga nga balina gundi endala zitaddewo by blockings okitegera kye nkugamba kitegeeza these political leaders abali mu kibiina kya Nuupu oba n'ebibiina ebirala baagala kwengejinga bulungi ne poliisi batambulire mu mateeka poliisi yetayagala kwengejinga yes kubanga singa baabadde baagala kukola bintu bya buvuyo tebaali wandikidde poliisi baba wandikira ate kisinga okuba ekyennaku nti okumanya poliisi eri involved mu bikolwa ebitali bya buntu bulamu mwami enanga yazze ng'enkola ye after secretary general w'ekibiina nga wandikidde poliisi yazze n'agamba yazze n'adinayinga the fact is n'adinayinga fact nti baba wandikidde ebbaluwa wagirabye kakati ekyo bwoba tuzimbe eggwanga ery'amateeka n'ogagoberera kitegeeza oba olaze obutiitizi n'obulimba gwe ng'akulembera ekitongole ekikuuma bannayuganda n'ebyabwe wacho yagala tutambule mu dinayo kyonyinza n'okwongerako ekirala okusinziira ku maloboozi ge tufuna bagamba poliisi bwe bagitegeeza nti tugenda kubeera ku kisaawe kaŋŋambe ku mmeesi mufo ky'okugenda ku kisaawe etekewo security ate egaana abantu okuŋŋaanirawo n'ekisalako negamba tewali bukuumi bumala abantu mu kye kibaleeta ku kkubo bajje mu bungi bayingire omulundi gumu kuba wali bifo ebidongo tebabikkiriza kkuba ekisaawe kisaliddwako bagenda okuŋŋaanira kati ate mubagamba babeere mu kisaawe kati abantu bokwekulira omukulembeze ku luguudo bajje naye ekirala zanero tewali tteeka ligaana bantu ku rejoyisinga anti bayinza okugamba rejoyise responsibly kyebayita not responsible affecting omulala bano abantu babaawo nga bawelokaminga their leaders nga basanyuka batambula tebali mukwata bizinesi ya muntu yenna nti bagikutemu tebalina kyebakola leka nkuwa ekizampu bw'ogamba nti ebintu bino bikyankalanya abantu abalaguzanera obeera mu nguudo ze Kampala ezijjudde ebinnya toziraba by law egundi emmotoka ezirina access gye bayita access of way ozimanyi bulungi omanyi abantu abali involved the president ne ambulance abasigadde ndoza tebalina abasigadde tebalina okitegedde naye mu ggwanga uganda mwosanga ng'omuntu yaguze mpenkoni nateeka wano omuggo n'obutaala obumyufu nateekamu gundi puupuupuupuupu kubanga alina omusirikale atudde wano kuba bamu omusirikale bano ba city counter terrorism nga bamuwa gundi ne bakozinga traffic mu kibuga jamu ne bagamba deriwe ozisanga emotoka ziringa munana zonna zijja abantu ne batabika accident zibaawo abantu abamu ne babakuba n'emiggo ku luguudo kubanga baagala emotoka yekole ki eyitewo era batono nnyo abasajja abadde wano nga bo tebabikola nga koreta ye yabeeranga mu gundi okitegedde ng'abeera mu traffic nga tosobola kumanya nti na general so waliwo abantu ababeeramu waliwo n'abasirikale waliwo n'oyo gundi bangi mwebali abatono tabasajja nga bali ku madaala manene ba generals naye ng'amanyi amateeka bwe gatambula nga tajja kusaba gundi tajja kusaba uwe ku wrong side kubanga amanyi amateeka kye gategeeza abamu be bagakola n'ogakola naye abantu abamu bateekawo embeera so kyenjagala okugamba nti bwe batuba twagala eggwanga litambule bulungi buli muntu alina okubanga agondera amateeka nga bwe gakola ki nga bwe gatambula nga bwe galambikiddwa by constitution si kugamba nti muyima ebyana n'abaana no
kitegeza abantu ojabanyiza bajja kulaba nga there is no equality mumbera yonna so byebinyiza abantu bagamba wacho kiriza abamu ne batambula abalala ne muba blockinga okusinzira kutuwa zino gwengo mukubi wa tochi ebyobufuzi ebyokubiranga kuvuganya ovuganya government amanyi gacha aliyo wagalabye abalalo babagamba banafe bano betu badirogerako emabigaka abagenda okutongoza ekyabwe nabo emasaka naye kati ensi ndirido okulaba bano wabwewo olukusa n'obugombo bakulembera bagende batongoza ekyabwe ngaate ekiri mu buyinza ekirina obuyinza bwa constitution nikyo kikirizibwa amanyi tutogere ku maanyi okusinziira ku reception gwe gye walabye kakati olina wotera okuŋŋamba nti ebyobufuzi bya wano okuvuganya gavumenti kubeera ku muntu emyaka 10 to 20 nga yagalina if you don't want to believe it oba if you never wanted to believe it before tunuulira ekyabadde mu tuweene yasoose just the first day oba tunuulira ennaku ziri ezaasooka zebatuuka ne bastopinga ezaggwere luwero kozo yinza okugamba nti after the elections abantu basuubira namba zigenda kukola ki kwetema zigenda kwetema naye namba ziringa ezitandika obutandisi okay. Kakati amazima gali nti ekireeta namba zizino ebizibu by'abantu byongera kubaawo buli lunaku tebikyukako buli lukya waliwo afuna ekizibu byongerako okay. Kakati abantu gye bakoma okwongerako ebizibu gye balowooza mu seekinga change change ne baji seekinga batya nti gobalaba nti ayina amaanyi it doesn't matter ne byayogera as long as ayina ensonga zayogera zibawulire zibakwatako direct they will go with that person okay ayina ebigambo byayogera ebibakwatako bonga banna Uganda oyo bajja mubeerako era bajja kutambula buli wana agenda ekirala omukya tayina kwerabira nti almost 75% zensubira nti almost is even 80% of the Ugandan population bavubuka bavubuka abatayina mirimo abasomye nga bayira degrees ne diplomas nze wabadde omu census wano wali omuvubuka eyabadde yasoma ngaayina ngaayina master's degree omusajja nga naye nga tayina mulimu naye nga yazze naye ateekeyo okusaba kwe alo agende mu numerators kakati bwebenge gwanga lirimu abantu abali bwe batyo ng'osanga mu position somewhere ngaluwo omuntu atalina even certificate naye ng'alina omulimu gwakola ogumusasula nga the educated ones nga basafalinga tebalina mirimu bakuba misota ku byalo kati ebyosuubira nti abantu bajja kuba bamangi nga bagezaako okugamba nti twagala change mu ggwanga so the numbers will multiply and multiply every day paka abantu baliwulira nti bafunye obwenkanya mu ggwanga ekirala zino ennamba nga bwe zitambula zanero olita kulimba osobola okirabira ku bannabyabufuzi tubadde tuli wano nga bannabyabufuzi boogeza birimi tewalabye kuba bannabyabufuzi basooka okulaba biki ebigenda mu maaso mu bibiina by'obufuzi nga munnaaso owasannabiraba njagala obakube mu ttooki bonna abaali boogeza ebirimi abo saawa zino badduse emisinde basirika oba ne badduka badduse emisinde bali ku secretariat kwetonda era kati boogeza maanyi kubanga bamanyi nti obudde bw'okugaba kaadi zibulatera okutuuka ebitaano nga bitandikaboogeza ebirimu omwaka guno lujja kugubala mu politics nti ebitaano bigukulembedde ebitaano nga bitandika aboogezi baali bangi era nga buli omu aba ku ndowooza ye era nga aba n'enkwata embi eyabaddewo nga akuba ttooki n'alagwa obutali bumanyirivu mu ngeri pulezidenti Bobi Wine gy'avugamu ekibiina essaawa eno abaali balaba obutali bumanyirivu oba obutali bukugu bw'okufugamu ekibiina eithe abaasirika nga bamaze okulaba ttooki mu bantu oba abakomyewo ne beetonda njagala kujjukiza after elections the political the regime apologists ne bannabyabufuzi abamu abatono abaali bazze okwekulubeseza ku kibiina kya NUP nga balina ebigendero ebyabo ku individual level baagamba NUP will be no more after elections
Remember those words. Bagamba guno. No putejja kuddamu kulabika ko bakaluka wedde muyaga. Gobayita omuyaga. Kati bajiita tsunami. Gufusa tsunami. Tsunami omanche ekola. Egoya agoya. Etwala tsunami kyekola. Etwala nebya bibadde biri ekizizitingi. Byonna nebigireti. Kakati kuba omuyaga gogo yitawo mu negugira omuyaga gwinzo kuyitawo neguta sura na miti negutwala kobwe gutute kati tsunami yaje tayira kyaleka kati nupu ye tsunami tsunami gendo gendo gogo sachinge I'm telling you my brother gendo okolesa olabe kibaita tsunami tsunami tayina kyaleka okay kakati bannafabo abali baloza anti aye bya nupu bya just short time oba short term I'm telling you bamaze okuloza ako era abasinga bazeyo bakoze obubagabaga ku bitundu bongera okugumya abantu ndi bannange kadi tukyakola ki tukyajeetaaga ewo mukulu buli kaseera baagala munaza bigere kubanga bamanya amasanyalaze galiga 3 phase kugakola ki bali baloza njagenda kusigalanga aina jasika asina 2 phase buno obusembayo obujja mugundi mu mita uyo yamanye bya masanyaze bajiita bache solido e solido ngajja kusigaza ka solido kana akajja ku mutine kawa mugaba nyumba mukusoka yajja na 3 phase kakata cha ina 3 phase aina gali ya gavira dala kuchi ya gawako generator si generator agavira dala ku damu wali kati yava ku 3 phase ali ku damu kuba damu ye gavira ate zino three phase. Kakati balaba. So, byetugenda mu byonna love banna Uganda omukwano gubongedde okufuna ku mwami kyagula n'ekibiina ekya Nuupu. Bweyongera kuba mungi kubanga reason eri nti ebizibu bya banna Uganda tebikendeera byeyongera bweyongezi. Lwe twali tugamba abasuubuzi nti munne mutwegatteko ebintu bitabuse. Bereeta bokka nga bagambye. Mwe mulimbi abufuzi. Temwagala kukola. Waliwo agamba abavubuka obutaagala kukola. Okitegedde? Kakati abantu bakola naye emisolo gibatuuse mu bulago. Business zigwa on a daily basis. Kati abataagala kukola be baliwa. Okay. Okitegedde? Abataagala kukola baliwa. Abasawo emusaala guliwa. Abasomesa biriwa. Buli kimu kyongedde oggwa. Abantu balima naye obutale tebukola ki? Tebula bika. So gwe kyoba omanya nti buli lukya mu Uganda waliwo afuuka omwavu kyokka afuuka omugagga kizibu naye buli lunaku olukya newebaka n'ozuukuka waliwo afuuka omwavu waliwo afuuka unemployed okitegeera ebizibu ebyo ebijja nga byepayiringa so mu myaka etaano eyali asuubira nti gavumenti enebeerese manifesto yayo nga abantu bagaggawadde bongedde okwavuwa kakategeeza oli eyagiwa n'akalulu agikajjako nanekirala ekisinga okunyiiza abantu kankikubuulireko cause before the death of Oulanyah the former speaker mwami Museveni baali baduguddewo campaign eyokugamba corruption free country njijukira woko njijukira bulungi kakati bannayuganda ne balowooza nti eyo gundi kaseeta andikiddwawo kubanga obuzibu bw'eggwanga lino obusinga okunyiiza bannayuganda is the corrupt state whereby the government officials bakeera ku makya omuntu n'akwata ssente z'omuwi w'omusolo n'akuŋŋunta nazo nga tewali wadde amukuba ku mukono zirabika Oulanyah ndowooza katonda abamuwa bulamu omanyi buli muntu nze nzikiriza nti buli muntu alina ekiri special katonda kye yamutegekera abagaana okukkiriza nti zanero nyinza okubanga nkubiriza program eno nga katonda kyeyakola ki kyeyantegekera kyensobola okwekiseeringamu Oulanyah regime ndowooza yandibadde alina kyakoze to curb corruption kuba okusinza bwe yayogeranga yalaganga nti paalamenti ono ngizeemu maybe ku luno kantaapinge ku bali b'enguzi bakendeereko yandibadde oba tabimazeewo naye yandibadde agezezaako naye okuva Oulanyah we yavaawo kakati nga tudda ku layini y'Oulanyah eyo Oulanyah yayina endowooza ennungi as other political leaders nga baziyina si yekka asoose okuba nazo naye mu state eri captured nga si gw'oyina final say tolikola ky'oyagala kukola kubanga waliwo abalina obuyinza be nnaggambako nakugamba nti mu ggwanga gavumenti buli weerwawo osanga nga waliwo abantu abalina obuyinza nga bwagala kusinga na wa fountain of honor
Kakati olanyalia inechiroze chirunji. Na yete chichate chisobole ilakukula. Kubanga, soko ndeka katano za nero. Olanyasi yali asuso kubera speaker. Ne Rebecca Kadaga ebiseera bye. Yali agamba nti obuli bwenguzi bususe. N'ebiseera bya vice president eyali omukiise waffe Masaka. Speaker Kagundi sekandi. Yabyogera. Naye enkola ya gundi era ky'ovaolaba njagala kujjukizaako biri ku record. Nti Olanya yagamba baamulwanyisa. N'agamba n'okugamba nti ebyaviirako obulamu bw'okusaanawo baali bantu. Kitegedde bulungi? Baali baki? Baali bantu. Kakati kyengezaako kugamba nti gogezaako kukola ebintu ebiremesa abantu okutwala omusimbi. Bonga bagamba mukulu afe tulina obuyinza obusobola okumaliriza. Kuba omukulu oyo Olanya waki mbadde mulina ngamba nani mbadde mu n'essuubi. Yasinziira kololo n'agamba tulwanyisa enguzi olunaku olwaleero. Naye mukama wange wano wennyini we tuli ffe nnyini wano we tuli. Fewali banguzi nambe mwe mukama wagambye atya. Kati alina yali alina bakoona. Ndoza ne wagamba ogambye otya. Ate government yeah. Yena tuzze tugiraba. Bangi bantu baji abazze boogera amazima. Era obulamu bwabwe ne busaanawo mu bintu by'ekisirusiru. Ojjukira bulungi omukyala gwe bayita Nebanda. Remember? Eyo saga naye yaggweraawo. Nga tebitegeerekeka. N'abagirimu ne beggweraawo. So mu muntu yenna ayagala okwogera amazima mu government yeno nga ayagala kulambulula tolifuna mirembe. Kati ate Olanya bwe yafa. Ate corruption yalinga gye bakubye bukubi ntoli ne bagamba. Please take off. It is our chance to eat. Yali ku take off. Kakati ebizze bibaawo ebisunza okunyiza bannayuganda bye mbadde njagala okutegeeza nti obuli bw'enguzi bwe twakisuubira nti bugenda kkendeera mu myaka egizze gibaawo ate mu kisanja kino ate bakitakola ki bumulisizza amendiga erinnye kasolya endiga erinnye nyumba erinnye nyumba senguze erinnye nyumba kakati kyongera kulaga ki ndi mbisaya ate bwe tutaddewo nnyo amaanyi mu opposition nga twagala obukulembeze bukyuke bulabike bulungi nga tusindiseeyo n'ababaka ate kibadde wasi kitegeeza embadde nzija nti weŋŋambidde nti endiga erinnya akasolya oba erinnya ennyumba ennyumba ya paalamenti essaawa eno gye tugoyezaako okwogerako ababaka aba federo sekikubo alinaani obaawo mulala Sekikubo yakitaddemu nnyo omutwe balina ekiwandiiko kyebatambuza okusensalinga ba commissioners abagambibwa nti baagabana ku 1.7 billion billion twagi ebitaano n'opu byatandikirako yali 1.7 billion kati Sekikubo ne banne batambuza basayininga emikono baagala emikono 15 172 okumuvinga kiteeso ekyo kijje ku agenda ya paalamenti asobole okukiteesaako ndowooza basensyalinge ne bakomishona bakomishona obanye bwe bayogera komishona abantu bayinzooza komishona abeerawo opozisoni yekka ng'edda bwe byalinga nti okulonda kw'abavubuka twagambanga bya NRM so ne wano komishona kivudde nnyo nnyo ku mukulu Mpuuga ne gundi ani ono zake ekigambo commissioner of parliament wekijjidde okubeera Uganda bambe bakitegeerere abanayuganda abasinga batandise okukitegeera naye parliament n'aba commissioner bali batano bali bameka bali bana kati waliwo ekiteeso ekyagalwa obajjamu obwesige era emikono gitambula kuba mutookyawo kakati ekiteeso kino twandisuubidde emikono teginnawera bulungi mbwabaka bali mu luwummula naye twandisuubidde buli opposition ku bibiina byonna Aisha dukate keko mukono. Twinza obutajimanya nnyo emikono gyebawezezza. Esaawa eno, naye nga gyabadde mitono. The fact, no gitambula kuba n'aba NRM mudai bakyetabyemu naye, bakita impeachment of the commissioners of parliament abana, bali bana, amanya gabwe geigano. Solomon Serwanyi, owa Bukoli Central. Naye commissioner wa parliament. Ba NRM ono gwenyuka kwa NRM. Somo omulala. Esther Afoya Chan Wazombo naye commissioner wa parliament naye kati njagalo tunulire ensonga zino njagalo zikwate bulungi oziwulire Solomon Serwanyi wa Bukoli kyawa osobola kikebera kawo odiosa sikiwuliranga nako Bukoli Central Solomon Serwanyi osobola kumuteka mwa onolaba ono Esther Ochana Foyi Wazombo Zombo osobola kutegera naye soko kabire Serwanyi Prosi akampulira Mbabazi wa Rubanda. Soko kebero oyo gundi Serwanyi Solomon Serwanyi.
Bukoli Central. Eastern region. Eastern region. Na endo uzo isa gundi Eastern walinga gundi wava speaker wava almost ya wo. Okay. Kakati ono Zombo ndoza zomberimu. Zombo ilana yeri yomu East. Zomberimu East. Tadi waguru yerimu gundi. Taingira Northern region. You can confirm. Kakati ono. Zombo ndoza yerimu zinebi. Yerimu mugundi. Nebi ndoza yerimu Eastern yuba. Northeast ndo northeast kakati onuba lubanda ndoza western lubanda yo western kakati asem kati mbadde njagala tusoko first ngaba na basatu abasatu bano government be yalonda bonna be NRM ba en era baba NRM abasatu okay kubanga government yero kati bano kati opposition yabera ko omu naye bana abasatu kuli ava mu central NRM be yalonda nanti central akarukaji sabubi Tiyalina oba baka. Ababaka webali. Awo mu central ngabena RM. Webali. Ku mulonde guno. Webali. Ngaba amanyi. Tekyetagisa kubaba amanyi. Ebikonge byo nebi amanyi. Tekyetagisa kubaba amanyi. Kubera commission tekyetagisa kubanyi wa amanyi. Nsonga entufu structures weziwe zikola emirimu giba emirimu giba mirambike bulungi ogenda okukola. Bane bano ba commission asibawo. Goba amanyi. Kakati owa opposition yalondebwa. Mu kusoka yali honorable zake. Central wa machi mtiana. Nibamu kube ebikono. So ne tugenda okulaba. Nubedanga wote waliko commission necho nechi sana. Ebange elio. Edemia kebidi nechi tundu. So bwebama la. Gundi ne switching echibina. Nichileta Mathias Mpuuga. Nsamba. Wa central. Wa nyendo mkuungwe. Kakati bano ba commissioners abana. Bebega bila sente. Ezibadde zitambula jebayita gundi ya tandike eri. Yebitano. No, parliamentary exhibition. Exactly. 1.7 billion. Bano zebegabira. Era kwa twategerera nti omukulu yeba mumbako meka bita. Awake kido kya kaombi. Bitano. Okitegedde? Nekati gwe weewunye. Omukulu ne bamukuba ku musalaba ngabalala basirise bweche. Weewunye. 1.7 billion. Osolo zigabanya maono oziraba nti baba gabidde abantu bana buli muntu yali funye meka. Tebamu bafuna bisatu abalala bina. Wewunye lwaki ono yafuna ebitaano. Yafuna ekitundu tundu. Ye yafuna omutemu omunene. Lwaki? Nti government wesinga okwekengera nti opposition yekola accountability. Checks and balances eri government yezikola ki? Katono bamuziba omumwa. Yali alina okuzzaayo amawulire eno mu public gallery. Nti abakulu bakola ki? Babazigabana kyenkanyi. Bandifunye bina abiri. Kitegedde byomu abana kitegedde ye atwalako bitaano kitegeeza ye ono yali alina omumwa gw'abantu ba bulijjo abakulu tekitegedde nakyenkanyi nze nino balaba kati yali alina omutima gwa omumwa gw'abantu ba bulijjo ye ne bamuwezi singawo ne bamuziba natandika okukuta kibeera kimugaana edda mukulu twakulaba okukuta kukuta okwogeza ebitege oyogera ebitategerekeka amaaso fulagala bategalaba oteekako ne galubina olabe bulungi owamuyita nate omukulu ayambala ozibirira tozibirira omukulu ayambala galubindi owamuyita kulitalaba abwa ozibirira tozibirira otegedde omuntu wamayambala galubindi tosobola kugamba nti bamuyise kulitalaba naye ate Sekanda yalaba teyandikutte bitaano. So many people yalaba bulungi. So many people using glasses. Yateeka kitawaza. Yalaba nnyo. Nalaba nnyo. Kwe kufuna omutemu omu. Ate atalaba era tebaali muwadde bitaano. Kuba walige baali muyise kulitalaba. Kitegeeza gwe bayise kulitalaba tebamuwa. Baba tebamuwadde. Yalaba nnyo. Yalaba nnyo. Yali yetegereza nnyo. Yetegereza era bagamba mukulu olabye nnyo katukuwe bitaano gwe okola kyomba tukole kitu gusirike. Tuguzirike. So kakati zino kwe kwava ensonga. Ekibiina kya NUP bwe kyayogera nti mukulu tufa. Bwe twatuma tukiikirira nabo bekiikirira ki? Ne producer oba naye atuyise kulitalaba. Olira. Omusana gunjo kya nyonjo. Gunzise kati ate bulaka. Olira. Bwe twatuma tukiikirira nabo bakiikirira mbuto zaabwe. Akayimbo kamanya. Ebiseera bye Mayinja yali ayimba ebituufu. Si kodi ya Mayinja eyo. Yayimba nnyo. Afrika, nagamba Afrika tekoli ki? Nga nakuba namukwaya. Afrika teri ayamba. Kati tetugamba abantu katusaba ekimu Katonda akole ki? Kakati anunule ensi yaffe. Bampuuga basazeewo bekkusizza bokka. Ne betwatuma tukiikirira
tebalina kye bakyakola. So kakati kuno nopo nga emaze okuteekawo embeera ne bateekawo exhibition eyo yatandika. Kakati mbadde nkugamba nti abakulu bano bennyini omukulu ono yali ayina omumwa gw'abantu yakola atya bwego basooka okunyweza ne bamanya nti kati kasatu nywezezza omumwa gw'abantu tebalimanya naye nga bw'omanyi eggwanga eriina abantu abaagala okukyusa obuyinza babeera ku alaati badde manyi ogenda kugamba kyokola mu nzikiza bwe bukya bakimanya kuba eyo yali nzikiza supa okitegedde era anti kyekugambye nti eggwanga erina abantu abaagala okukyusa obuyinza mu ggwanga baagala amazima n'obwenkanya batuuka ne bakola ki batuuka ne bamanya so time yatuuka omukulu ne bamumanya bwe bamumanya ne bategeera abantu omusimbi gwe beegabira exhibition we yatandikira naye kuba naalumanya ne saalumanya naye kuba omukulu yennyini sipiika era byebivuddeko sanctions kati zetukola ki zetuliko olwaleero nti mukulu tokkirizibwa kuyingira wano bw'oba oyina omusimbi akawunti zibazinywezezza bw'oba oyina ebyobugagga nabo bikoze ki era kyekivuddeko okulaba mu M7 ng'apapala ng'agamba kino abantu bange mbagira batya mubasanctioninga mutya nga tewali bujulizi mpaka leero so sinsonga za kusaga nga bannaffe abamu be baagala ozinnyiramu naye zanero soko mpeka peeni akatono kyenjagala ate nokwo nkyayongerako wano ekisooka ekifaananyi ky'okwegabira omusimbi gw'omusolo ku paliamenti tekikomya kukakkanya kitiibwa kya paliamenti abaakira ku makya ne bagamba nti ba MPs ba honorables kigambo honorable kintu kitegeeza omuntu ow'ekitiibwa omuntu ow'ekitiibwa aba alina ekifaananyi ky'ayambadde kitegeeza olina kuba exemplary others olina kuba muluŋŋamya olina kuba wa mazima olina kuba nga odelivering ebyo abantu bye bakusuubiramu balenda gamba kweyongera okwo ba MP okumanya baali bakitiibwa ndowooza kyekitongole kyokka ekiriwo nga bakikkiriza okwesalira omusaala negamba okusizira bwe tukolamu obuvunaanyizibwa bwe muyina tubakkiriza mwewe n'omusaala okusinzira teebereza oleese omukozi ewuwo n'akola wiiki emu n'omugaga katoloza nkuwe mmeka n'omuwa blank check yejjulizeemu kyokka negwebawa blank check akulaga akyali ayo ku nguzimbu tezimala kaakati wuliriza ebigambo bino ba MPs bannayuganda twagala twongere bategeeza olwaleero ng'oggyeeko omusaala balina benefits nnyingi nnyo zebafunanga abantu balina insurance. Insurance kitegeeza ki? Nti omu MP bw'alwala afuna obujjanjabi bwonna ye ne famire ye mukyala we abaana be bw'oggyako awo MP afuna afuna emmotoka nga mpya bukadde bina n'afuna bamuwa amafuta tegali wali kubikadde obuna afuna amafuta mpulira babawaayo ne kungoye afuna security babawaayo n'engoye oba gwe bayita omusirikale buli MP njogera ku bano bakomishona bejimu kwogerako otegedde babawaayo wardrobe maama jona gyeyaitaaba n'omusirikale amafuta ag'obwereere medical insurance n'akagula emmotoka empya n'akagula ekkubo n'ebire benefits endala nyingi kakati ekisinza okunyiiza ekirala yafuddeko sipaaka kankikubuulire si 1.7 billion ezo zetwamanyako sipaaka we yavudde abakulu bano balina alawensi gwe beegabira buli mwezi miliyoni 23 nga alawensi tekuba musolo I'm telling you allowances miliyoni 23 kwogatta ku ziri ze beegabira 1.7 billion naye bagamba ababaka ekisinga obbanyiza nti ssente zonna ezirina okuweebwa omuntu yenna ali mu paliamenti zirina okuba nga ziri approved by the house nga ziri mu mateeka zino tezirina we ziri mu mateeka era ababaka bagamba abakulu baziyisa ddi era baziyisa mu tteeka ki era ani yaliyo kati ababaka bazizuula nti abakulu bano buli mwezi beewala awensi za miliyoni 23 kakati ate nga tukyali mu kikwekweto kino tujja kisanga nga 23 zebogeraku waliwo endala ennyingi ze bali mu kubba kubanga gwolaba weboogera ssente tugeze miliyoni 5 omanya waliwo endala 15 ezitali akawunti ebufo
Sokati ya wetuli, abaka webalina spaka na ye. Echivuzo ya chikuru. We. Mikono jino jivano onya. Kubatu tege debilivyo nangu, zivyo na vyo na. Kuna siku wa mwende ugusosa wako kuno onye mikono. Nebuli webano onye mikono. Bano onye ako kugoba minister yani na muganza. Oba jawera, obate jawera. Nenze ndaba buli obate kawondi. Waliwe chitabe choku sainiga mwe mikono. Na muga. Jiba jivula yonge satu. Oba kumi. Echitabo wawa wachiba. Oba chiba chinge yotopi kitu jiva ako. Chino chinaguka. Kakati katuka nkujukizemu. Nzendi wako jukiza ali. Na muga nda almost house 95% ya gama na muga nzabamu jemu wesigi. Mwure mikono jawira. Nkugambi almost 95% ya parliament. Nga mulimbo wapo opposition. Baga manamuganze ya joga nyo. Bamujemochi. Obwesi. Atasi kwekwari kusosenga ya joga. Nekusipika kadaga ya joga. Na ye. Tudeo chiriche na kugambi. Ania inobu inza. Who is the appointing authority? Ania appointing officer. Minister, mwai Museveni ya ronda ba ministers. Kakati gwena wazo wezi mpali ya metosobola kugoba minister wa mwai Museveni. Bogoba minister wa mwai Museveni, mwai Museveni uwa mulengeza. Kati jine mikono wachi jimenye hawa. Kati wetu genda. Akunganye mikono jino. Ye mwami Sechikubo. Yomu kubeba itabarebo MPs aba NRM mujukira bulungi. Na ya maanya agachagari. Mujukira. Sibebe tuonda avu. Sechikubo. Yomu kuwa senior MPs bosobolo gama. Tibari baderero. Basobolo kuba nebifebi ya maanyi mpali ya menti. Ngane kuwa speaker sobolo bufuna. At least. Kuwa zijukira kwa aliko Sechikubo ba nsereka avu. Sire kwa yageza ako no ba speaker. Atenga uraba Sechikubo ne nsereka. Mwate kamwa. Kakati. Noli omulala. Kakati. Ngeza kwa kulaga, is a senior legislator. Alikuleve sobola po wababwa speaker ngatabu funye. Yali madebi nebifube tuogira kebi ya commissioner. Kwali. Kwa oba, banobe mpuri. Obo mmyoka wa speaker. Kube chibina achirudemu. Ate, ukusinzira parliament bweta ambula. Omuntu joko mokulu wamu, joko mokufuno obukugu nokole mirimengeri jejikole wamu. Kwa wali wali ingira echi sanje chisoka. Nabuza ako bubuza kwa usi na kulaira. Eraba baka baku gamba. The more you be there. The more you understand. The more you understand. Jokumo kuhiga nukutegele bitu yibitambulamu. Chovola ba. Abasajja angaba. Ono owechira. Basemuju. Basemuju nganda. Beti namboze. Basini yazi. Era speaker baba imu kangaina chayogira agamba. Gundi walu wabo faces of parliament. Aba sokeru wako waba wensonga yonna. Ba Muwanga Kivumbi, ba Meda Disegona, na ba lalu. Kakati, ensonga esoka mubine ebintu byonna njagala kubulira. Bano bamanyi, bana baba kaba enare mbamanyi nkola mwai Museveni jakola mwe ebintu bye. Bali wabano nye mikono. Bamanyi, nti mwami Museveni bwaba takiriza kumachia. Chibe, techisobola kuba. Emikono ndejiba jiri chikumi kuchikumi. Kubanga, obamanyi bulungi bana abaka ba NRM ne bwetuba tulonda bifo bya buvunaanyizibwa nga speaker. Mwami Museveni yagamba yakuba essimu n'agamba mbagambye Rebecca Kadaga tetukyamwagala kati Anita Amongo yalina okufuna oba ajja kubolanya. Sikyamwagala. Sikyamwagala awo. Sikyamwagala. Awo. N'abakubira simu n'agamba mbagambye ekikulu ekirungi akalu kagenda kuba kategeerekeka. Mpulira yajjako ne mu parliament n'atuulamu wansi n'abagamba kati mulonde. Tegede? Mbonga abalaba ku TV. Kakati, mwami Museveni bwaba akyayagala bakamishonaz bano. Ng'akyabaagala. Tewali kigenda kukyuka. Njagala mbere clear ku record. Bwaba akyabaagala bakamishonaz bano. Tebajja kukyuka. Ne bwana abaya atakyabaagala politically. Nga ina balala bayagala okuleta ku lw'ebyobufuzi n'ebigendererwa ebibye. Kuba mwe Museveni kadi za bazibala. Kozo agamba ziberano kuchukua. Ajja wani agatta ateka wani. Era ebifo bino ebyobufuzi kyovala nkugambye tekuli wano wa central. Mwe Museveni ebifa bigabanga asasula bantu emirimu gye bakoze. Obanga ina kyabala mukalwa kanaddako. Kati mwami Museveni bitundu yasinzo kwe lwaki afubye nyo sawa zino
Mwami sabi nita suvira nti abantu ba Eastern basa ulo muvamu. Abantu ba Eastern baba kumira nyema bega. Ngaronda ya abantu individuals. Naba we before. Nenga ba Nancy tabakole dembi tundu webyo. Kakati ya tiyaki nyogu na umurundi. Nga ya losing mu Eastern region. Nida mwami chagula nye wangula mu Eastern region. Eastern kubale ukufa kubusogo. Kitegedde. Sio bali bavuddeko nakabasa teruka mukaluka nokonna. Kakati ate wabayonge dubalaba. Nga mwami chagula nya agenda yo. Nga ate kuluno bakambwe nnyo nokusinga guliyo mulundi. Abana okuva bayingira omugane bayitamu webati. Nga polisi basonze munenga bayita mazi webati nabati. Kitegedde. Eri kitundu kyawagira mwami chagulanyi. Nga abantu babusogawo mbale. Nayo manya abantu babusoga. Bobo yogera ku Uganda ngo yogera ku kitundu kisinga yo kuba remotely primitive. Tochongedde yo nyo kuba ne remote de chibachima. Primitive na tochongedde ko. Anti sibe baagala ne government eno bwe yabakuumira. Obwavu obusukudde jembe. Obobuluma. Owulira. Obwavu bwe bayita yala empeya kakutiya. Anti wuliriza. Anti ali kwogera bisoga. Abantu bafabe busoga. Envunza zikyabaluma nakati. Kakati wabanga okulembera abantu nga bakyalumwa n'envunza. Abantu batuuka ne bagamba bajjako eno. Olaba neno mu Buganda ffe tulwana nnyo. Tugamba gavumenti tuwadde bye twagala. Kati ate omusoga bajjako e Kampala tanyiiga nnyo. Abangaza nera alinye ku nnyonyi. Kitegedde? Akomawo ilo kakati abazze eno mu Central ne balaba Buganda bwefaanana. Ne baddayo ko mu busoga. Ne babuuza mwe muli mutya nti ate tuli bubi naffe twakoowa. Ky'ova mu muntu zanero bw'ofuna omuntu ng'olina w'omukuumira ng'ayinga sirevu. Kola ya North Korea. Tomukkiriza kutambula. Kati gavumenti njagala kiyita enslaving its people. The Busoga people have been enslaved nga bola abantu be Karamoja. Kitegedde? Era bw'oyogera Busoga ye Karamoja. Busoga Karamoja. People have been enslaved. Kakati abantu kasaba tamulako ebigere bwe bati. Ne bajjako mu bitundu ebiragamba twafa dda. Zanero olunaku lw'ova mu Uganda. N'ogerako mu bitundu nga gye wali. N'olaba infrastructures engeri gye zikoleddwamu. Ogamba ffe twafa dda tuli ku ki? Kituufu. Eh? Kugambye zinalabanga wano abantu n'embeegombesa. Naye okuva lwe nadda. Terina mugagga gwe ndunulira ne ngamba nti waakabi. Okitegedde? Ngamba. So there are things by'otunuulira. N'ogamba ffe twakola ki? Twafa dda. Kakati bawaiswa kasabajja ne bajjira eno. Nafunayo abantu bataano n'abaleeta e Kampala. Ne balaba ekitundu bwe kifaanana. Ne baddayo kutunu bagamba twafa dda abasajja baatukoliga dda tuli basireevuzi. Kakati kyekinyiiza. So the Busoga people bayaninga for change eya ddala and they are serious. Kakati mwe Museveni ekyava agamba kanfuneyo abasomi baserwanyi Solomon Serwanyi. Nedda sebo Solomon Serwanyi munnamawulire. Oyo yani. Sebo ndi mukugamba. Ng'amannya gafaanaganye. Tugende maaso. Kyonna kyekiri. Nkugaye Solomon. It depends how someone pronounce it. Esther Afoyo Chan. Prosa akampulira mbabazi. N'abafuna n'agamba kati Western Region ye aba alina okufunayo naye bano ababiri nga bwe nkugambye bava eri. Kati Eastern eyo n'afunayo ono omukyala gwe tugambye mupaliamenti gwe balema okugyayo bamuyita ani? Omumbejja bamuyita ani oyo omukyala? Yagugulana ne Rebecca Kadaga n'ono speaker aliwo. Ne speaker yennyini n'abalala. Nabagamba mumujja kunkubira akugwere. Naye nawe gunti yamusuula. Rebecca Kadaga teyamusuula. Musembeze ennaku zino ndabyo ebifaananyi nga ali kumpi. Kati ky'ova olaba n'obwakabaka n'obwa gundi bwe Busoga babuyingiddemu nnyo. Mutukungira abantu. Bembaga eri. Abantu ne bajje. Kikumi. So embeera yonna gye tulimu yakubuzaabuza abantu. A few individuals are got. Bone babateeka mu mbeera ya limelight basobole okubuzaabuza abalala. Njagala tumalirize. Ogambye ku mikono. Senga mwami Museveni emikono gye banoonya si yayagala kibe. Tekijja kuba. Tekijja kuba. Bw'aba ayagala bano baluzinga ebifo byabwe. Tebijja kuba. Secondly, kubanga Anita Among ye leading gundi wa kino ekintu.
Niramaina kugamba we mikono wejita ba commission abo ne bakugya ko gwenga abadde abakulira speaker kibachi kuleka wa babate batemi oluwendo lutandika okute make kati bingi bi happening mugwanga nga yugana mwe musebere babai nabiyagala biitewo ageza ko kunonya kulembede institution nga parliament Anita Among speaker ya kulembede parliament kakati yabawo obuyinza obukola bibagala ne sente zebalia ngabo ozira babaziria kakati wabayi nacha yagala okuyisa wasolo kuteka wembere batisa tisa ngachine choku nonye mikono just kantu kinaye naye batadde wakabadi nti nyina chenjagala mumpisize kubanga sawa zino wetugenda zanero ogenda kutandika okulaba agateka teka agaleterwa mu parliament yo bibiru zebyo mbadde nkugamba nti ebiteka teka tugenda bida babingi nga bijja ku floor ya parliament nenga ino bitekesa mu nkola ye speaker waliwo teka lye nabadde nkugamba libadde bayisa bigundi omusolo omupya ku bintu nga amafuta amino water n'ebirala ababaka nibagamba tosola kudira mazzi n'ogateka ko omusolo ngoreda amazzi tugafe wano abantu bafe amazzi is one of the basic necessities omuntu zeyetaaga lwaki mugongeza ko omusolo speaker nagamba the country need taxes you need services we need to do infrastructures lwaki mugana omusolo government enagujjawa nagamba the eyes have it nagamba no nagamba yes nikiyita kakati kiddayo ku kiri kyajjukira bulungi mu we bamenyera babaka banamboza emigongo mwami togikwatako togikwatako n'ababaka ba NRM mbage na mu constituency zaabwe abantu ne bagamba temugikwatako you remember mu parliament ne bajja ababaka ba NRM mwana bagamba tetugikwatako abantu bakoze eki baganye Rebecca Kadaga yayimuka n'agamba the eyes have it nedda sebo kworo lunaku ndowooza lwe lunaku president lweyajja mu parliament n'abalaba nga balonda openly ai ngojja n'oyogera awo mama mabira yatukubira entiisa yatukutuanti wuliriza era amaanyi ga Kadaga ge yakozesa mu parliament ebiseera kyembadde njagala okutegeeza sigambye munno kubanga bavootinga neekye mbadde njagala okugamba nti ku maanyi ga Kadaga ge yateekawo era yamala n'akyewaninamu n'agamba if it wasn't me singa mwami Museveni tali mu buyinza kubanga yapoloota ababaka abamu bano abamu ne baganda abamu ne bakkiriza kakati statement yagyewaniramu bulungi ojjukira yagyewaniramu wano nga baagala mumuggyako ku bwa sipiika ng'akyabwagalaamba kale wadde ogyewaanidde ekutwala n'agamba singa teyali nze singa mwami Museveni si ye pulezidenti wa Uganda era singa teyalize ku ballot paper kuba yandibadde akimba ku agenda mukitajja exactly thank you so kakati kakati mu mbeera eno tugenda kulaba ebiteeka bingi abantu bibadde boogerako simanya okulonda pulezidenti baagala kuzza mu paliyamenti biki ebintu ebitategerekeka ebyo byolaba ebyongera okunyingiriza bannayuganda kati Anita Among omukulu amasobola omu kuba mutoki n'amugaba mukulu etegeeza tuyinza okulaba y'amateeka nga mukaaga agajja nani wa Museveni akola ati aleeta mukaaga nga yagalako abiri kati nemulowooza ndi mumusuuzizanga nemulowooza mumusuuziza gali gonna kati agezaako mulaga are you willing to support my agendas are you willing to support my agenda emikono gino obankunyenyeemu ng'okuba ntoki gy'emikono gyantiisa NRM bino mbyogera nga siina kwewugusa oba kutunula bbali tewali kintu kye basobola kuleeta ku fulo ya parliament nga bakikulembedde nga mwami Museveni takyagala ne kiyita no tewali kye bajja kuleeta ku fulo ya parliament nga kiyamba munnansi nga bo tebakyagala nga tebakifunamu kitegedde era gwobulaba nga bakukuta ebintu byabwe ebyo simanya twagala kujjamu tebasobola kujjamu mukulembeze buyinza nga mwami Museveni akyamwagala so saagala nnyo biwa positivity nakulowooza nti bijja kukola impact ku bannayuganda kulwobulungi bwa bannayuganda wabula gwe buli kyomanya ekijja ku paliyamenti ekikulembeddwa NRM omanya bayina agenda kyebaagala okuyisaawo kale Father Chibi akatayombeka Father Chibi njagala tujja malirira ku musajja yaweteze motoka Father Chibi njagala politics ono tumutambuze Father Chibi atrendize wiiki eno akatambi nga yekokola gavumenti tugamba jukira mu kalulu kali akaggwa bafadha bayogera mu bitundu ebyenjawulo abamu nandi era abamu
bayogera babadde basiriikiridde okwogera paka Father Chibi waliwo ne Father yabadde mu kuziika eri Bwanika gundi gye yasiwukira empisa naye ayogera naaba bannaye mulya ssente mmwe abakulembeze kati ne Father Chibi yayogedde akalambika Father Chibi okalina oyagala tukakubeko okakuko nako abantu bayinza okugamba yayogedde ki Father Chibi bannange kakati Father Chibi eno nga nkyanoonya akatambike Father Chibi nze bwayogera bwe mpulira ebigambo bye kubanga tuzze tumugoberera omanyi omulembe gw'enjiri ey'okubuulirira gwakyukamu kuva ndooza emyaka ng'etaano egiyise abalyoyi b'emyoyo bali babuulira enjiri ng'eri so hidden nga boogera mu parables nga Bayibuli bwe bagiwandiika mu bitabo ebimu era nga boogerako Katonda ne bakola ki ne baddayo ne bagenda Yesu we yawandiikira abekayaaya ne tugamba wano nga tewaliwo galiraya kakati bwe tuzze nga tukyuka yekkaana tugamba tugambe ku mbaga y'emati kakati omulembe guno bwe guzze gukyuka ne wajja bali bannaffe abalokole ne bakyusa bannaffe endowooza n'entegeera gye balabamu ebintu nga b'enjiri gye babuulira yansi kakati ne batandika obbatwalako abagoberezi chaches zaffe zinnansangwa ne zitandika okuluuzinga abakkiriza nga bonna bagweredde mu zino chaki z'abannaffe ezisinga ate nga za kiyaaye andi zaaleeta disiko ezooka bao disiko ne zireeta overnight abaana ne bazaalibwa bagamba ekisaawe kino kyabaddemu overnight sooka leka mumale oyisaawo kano bagambanga ekisaawe ekyo wabaddewo olukuŋŋaana lw'enjiri overnight naye ng'ate omupiira bwe bakeera okujjamu mu abazi okusamba omupiira nogana yesu wabadde wabadekuzibikira kunsonge overnight weebeera ng'ate obupiira bwe mukeera okujjawo musamba omupiira era n'ebitongole ebyo ebisaidi na biki ebyo ebya siriimu n'ebirala bifuba nnyo okulamba ebiseera by'overnight eyo obupiira babuleetera ddala babugaba kuba bamanya olumu ensonga ezikola ki yesu ayinza abaana ne batandika n'ekwana empya mukama akuntumye kati ensi engeri gy'erina ebizibu ebingi abantu eno enjiri y'okubabuulira nga bali bati ku bitabo by'e Galilaaya ebyekka baatuuka ogirowoozaamu nga tebatereeza bwongo mentale kati nga beetaagamu ebintu ebibakyamula kati baalaba endongo ng'ekwazza eri ne bagamba nedda katugende eri tupepe y'omukiri osama Katonda gy'anaakola ki kuba Katonda balabika byonna abiwuliriza so kaakati zino chaki zaffe ne zigenga ne zikola ki ng'abantu ne zikkakkana naye abavubuka bano abato abaali basomye eddiini bo ne batandika ogitaputa mu ngeri endala saagala nnyo kutaputa bigambo naye osobola okumpa bulamu nze ssebo nali wali kisubi wasoma omujiji negundi ne katikisimu okalisitiya byonna byonna mbirina kati ne batandika ogitaputa mu ngeri nga tebavuddeeko nnyo okutuuka ku bali naye ne batandika okutambulira mu layini entuufu naye ey'omuggundu ey'omudigido ne batandika okubuulira enjiri ng'omuntu bamuwulira kigambo nga bwe kiri ekimukwatako mu bulamu bwa bulijjo simubuulira bye baabuulira jon simanya ku mulembe gwa Isaaya simanya bano bakola bati ku lusozi Sinaayi omwana ayagala omuwambe ku lusozi embaale wali ng'ategeera parabozi ne batandika ozivunda ne bazijja ne bazireeta mu mbeera ya bulijjo ng'essuula agizza mu bulamu bwo obwa bulijjo bw'obeeramu n'agamba nti kino baagira bwe bati naye kati saawa zino kiri bwe kiti ne bwe kiti so abantu abajja mwe mwali ba musaala bafaaza musaala mwe mwali ba Chibi ono gwe twogerako leero n'abalala abatonotono brother Mukasa abaye Masido Robikyendo brother Mukasa yali musomesa wange noza mpitu esebo so kati ate Chibi guno omulembe ye n'agukwata nnyo kubanga muvubuka nnyo era asala n'ekimemeya asimbubi otandise okwogerera ate gwani yakusala ekiwalaata katonda siri mukuvvoola ekimemeya kigambo kya lulimi luganda ekimemeya yekaati wali wajogeranga enviiri kubanga nabo bye basala bimemeya kino ekyange bakiyita ki asikimanyi ekimemeya z'enviiri ezitalina shepu emu enviiri ezitalina shepu emu kyekimemeya okitegedde nze nyina kiwalaata siina nviiri mwazitwala simanyi tugende kale kaakati siri mukuvvoola kigambo ekimemeya abantu bakimanyi
nti zembi yesa ina shepe maa chowa ambadengu naba abatu vola ite chimemeya eh. Nabo zeba salaku mviri zonezi ina shepe emu ok chiba ite chimemeya mm. Kakati faza chibi mbade simu vola na ya sale mviri zaba vubuka ezili mm. Kukubana emu vubuka mm. Asobola kufiti inga mungiri jaburi laba antu mm. Kakati ebigambo bi bize bila bika sile erogu asose abavubuka abasajja bana abaliyo ibeme abali mumbera yekivubuka mm. Bazze balabikira ku mikolo ejja abantu abagala change mu gwanga iranga babayita kubanga buli muntu ayagala kuyita omuntu gwasubira inendo woze jja mu ye mm. Ngate banabaleta ku mikolo jabwe basoka mm. Ne babawulira enjiri je bapulichinga nga babulira enjiri yobwenkanya mm. Chibi yomu ku basajja babulira enjiri yobwenkanya abantu bazze bamugoberera justice for all for all mm. Tole tachiri kibina kya bannaffe ah wachi ngambye justice for all mm. Kwa mukatambike na ulide yogedde kone ku Qur'an anti omugeza ye abuli akatonda omugulizi wengiri omutuufu mm. I know quoting abyo ne bintu oba Qur'an kubanga fenna katonda yochi katonda yomu yomu olita kulimba mm. Era bitabo bikitegeza anti katonda tubogera nnyo ku mpisa n'obwetwaze bw'omuntu mm. Bibikulembera mu dini mm. Kati yabadde yogedde bigamo yagambye government yeno emotamye yatutama mm. Kubanga botunulira abantu engeri gye bakolamu ebintu bannaffe bafanyo ku ranks mm. Assistant RDC hey. Assistant RDC ebifo mm. Tebafa ku service delivery munansa ayagala service deliveries mm. Ne bannaffe baloza kwe kumira mbifo na kufuna buyinza mm. Nagambo tuliyo musajja mm. Ola fikibi adlanzis. Mm. Odiyo musajja nga ino mutwe munene guti. Naye batnaye. Ah. Amazima. Odani se chimeme. Ah. Agemotwe. Aha. Yagambye. Eh. Yagambye kubanga hey, buli mutwe. Boy. Buli mutwe buli mu 14 million sales. Aha. Waliwe mutwe minene. Ngajisuka ko ku 14 million. Eh. Ah. Mm. Ebintu byonna Katonda bye yatonda yabitonda nga biri almost equal mpozi wale kibayita mpozi nga kigeze mu abunomo mm. Na ye mu mbeera ziri fax 14 million sales buli mutoze guyina no matter the size no matter the size mm. Kakati asubira okulowooza nti omuntu ekimunyiziza ekyamunyiziza yabadde ategeeza nti olaba omuntu alina omutwe omutono ng'alizolinga mu ngeri y'ekitegeevu mm. Kati ate gwa ino munene wali badde subira nti wali badde multiplying emirundi ebiri kuona ino mutono ngokola mm. Ebintu ebirimu amagezi yalabyani omuntu omunene gwe yabaddaga banja omujja balaba ozodumanyirayo bana yabuza ebintu emirundi ah ndeka ali ndeka zanero ndeka programu eno mm. Tukola programu ya kuzimba gwanga nga mm. Tutuyobola kandi omuntu omunene Katonda gwaba yakuwa nyina nango omuntu omunene ah linze ndo moto wabune kakate chimwe unyisa nagamba nti ye unya kwagamba ange kulowoza yachogedde mbusungu mm. Nagamba tuyo musajja ino mtu omunene ngendo woza ye taluwoza kulevo je ali badalo woleza mm. Nengo mtu gwina 14 million sales mm. No musango oli yezalombe chisingo munyiza mm. Banna fosanga ina sapule mpamvu ekomere linga je baje Roma Mm. Eh? Papa je yamua. Eh. Mm. Nenga ate mubi nnyo ye munanfusi nnyo mubi wa sente za bantu muli wanguzi mm. Bebabera mukuta abantu okitegedde mm. Kakati yo yaba agamba chegwa olinga ile erinya anti sacha agundi nasoka kunamirezi sapule abajagaza chi mm. Okitegedde ngategeza mm. Ngategeza osanga jamiru mm. Jamiru tava makanzu enkofi lateva ku mutwe mm. Tamisinga swala meka tan tan mm. Nenga jamiru wa musanga jamiru waba wo bubbi jamiru ya soka mm. Olira no sanga mugundi Robert mm. Nga sapule mukomeno nenga Robert tabe bulikisaira ku sapule ne gundi Robert nga mm. Sente za abantu ezo muwe musoro ya ziba yeita na rwazi rwa Petero Otegede? Eh, bali na manyago, lwazi lwa Petero. No gamba, oli na gamba nze ni mukatuli chinyo. Kisa cha Yesu. Ni mukatuli chinyo. Mm. Buli wiki nsaba. Era nsabira mu kerezia bweti ni musajja muganda nnyo we kitibwa. Kuyadaga. Eh? Ah. Na yenga sente za abantu. Father TV we Masaka. Jamuza.
Kwe njogera kati jotani so kufu nule dini. Atuli mko. Ojije mvitawa vye koro so. Banna febe tuwa ugeda kaba singo abamu kubabi. Sapule tebazi jambu lagu. Buli wiki bebagenda mukerezio kusaba. Batula ho kuntebe ye maso era kamera tuzibateekamu. Otegedde? Tiyasabidde egundi. Ne batugamba basajja bakabaka nnyo. Ne batugamba bakungu baki bakabaka. Naye nga bateeka bwe tukola kungu ba government. Era waliwo abakungu bakabaka n'abakungu ba government. Bonna. Ate abanene mu government. Bonna abanene mu government. Ne tuba tuogera ku kyo waliwo munene mu government naye nga talaga nti ndi mutukirivu. Mutukirivu. Netuogera kubalaga nti batukirivu. Kati akose ekifaananyi ky'obutuukirivu n'abayita kulitalaba. Natwala ebintu by'abantu. Kakati abo babi nnyo. Kati kibi badde ayogerako. N'agamba naye gavumenti era ekizibu kyeyina. Mbulira faaza kibi n'ogikyusa n'ogiyagala. Ebigenda mu maaso ali. Ebigambo biri bwe biti. Ekintu kasita okitegeera engeri gye kyogeddwamu. Kyovola mbadde nkugamba nti abasajja baali babuulirira eddiini mu Proverbs ez'edda. Bano bafaaza kibi ne babitegeera ebigambo kye bitegeeza. Eddiini ne bajja ne bagibuulira nga bwelina okutambula ku mulembe gwe tuliko. Tosobola kubuwa nga eddiini bagibuulira mu byasa by'enkumi ebbiri ebyayita oba BC. Kati ate gwe mu byasa bino okyagibuulira nga bye bagibuulira mu biseera by'edda oba okola nsobi. Side of play omupiira gye basambanga edda nakati yakyuka. Yakyuka. Kitegedde? Luli abasajja basambanga. Kipanga kukwata n'akusimula mu bire. Kitegedde? Timugulire mugusibire eyo maaso kati gutandikira ku box. Ola ne Germany yali akuba gino. Yakyusa kati nabo basamba akawoowo. So kati ebintu byonna bikyuse. N'embuulira y'eddiini ekyuse. Ne formation zimupiira zakyuka. Father Chibi. Kati Father Chibi akugamba. Ekyatuteesaawo tuli balyoyi ba myoyo. Naye ensonga yaffe esinga mu ddiini ya bwenkanya. Amateeka ekkumi ekitabo kya Bayibuli kye googerako. Tyanga kitaawo ne nnyoko tolimba tobbanga. Tobbanga. Politically bw'okyusa eryo etteeka tobbanga mu by'obufuzi. Eryo kkulu nnyo kubanga liriviirako abantu obulamu bwabwe okubeera obulungi n'obubi. You find one person nga yegagazizza, yegagawazizza ku expense y'abantu abalala. Omuntu omu bassa abantu ku lulwe yasobola okubeera obulungi. Kakati n'agamba si bituufu. Ate mu bulamu obwa bulijjo abantu abakyasinze okulaba abantu mu biseera byabwe eby'ennaku babeera bannaddiini abo. Kuba eno yonna gye twerijja ne werijja kasita gugwamu gwe olina okuyita. So bafaaza abo balaba nnyo ennaku era bamanyi nnyo ennaku oba bannaddiini bonna bamanyi nnyo ennaku y'omuntu okusinga omuntu omulala yenna. Sitera kukwata title za gondi za firimu. Muganda wange oyo ansinga okulaba firimu n'ozitaputa. Ntambi. Naye waliwo firimu gye nalaba abantu bajjanga mu kaguuni mu kadirisa ako. Akubatira okubuuyira obwa chacho obutegeera obwo. Kati father yabeeranga eri mabega kati ng'omuntu ajja ayogera ebizibu bye byonna n'abima. Waliwo firimu eyo oli ayinza okuba agiraba. Omuntu n'ajja n'ayogera ebizibu bye byonna. Simanya father nakola bwendi, simanya nnagira bwendi, simanya nnagira bwendi. Kakati firimu eyo father n'abala, father ngali eri akuba bukubi bwe. Bubonero. Bubonero. Kati oli ayina ekigambo kye yayogeranga kibi nnyo. Father n'ama. Jukira father talaba muntu n'omuntu talaba ani tamanyi father gwagamba father kyamuwaliriza okuvaayo eri ajja alabo n'agamba babe abuliriza ebibi naye nalabika sitani yazeke nyi father kyamuwaliriza okuvaayo eri ajja n'akagula akaji alabe omuntu oyo ayogedde ebintu bino ebisembyeyo kyali kibi kinene yagamba ki kali anti nkubuulidde so ebintu by'ensi bannaffe balina okwekuba myoyo oba okwekuba mitima nti bakola ebintu bingi ebinyigiriza obulamu bw'abantu ne batalowoozaayo nti obulamu bukeera ku makya ne buggwaawo. Bannabyabufuzi abali mu gavumenti be yagambye yamutama tebalabe ng'alonzeeko oluddamu mu bagoberezi ba Katonda.
Anti oyina okuddayo. Oyina okuddayo ku foundation. Waganyo kuba katambi ako simanyi lwaki. Oyina okuddayo ku foundation. Nomanya abafather oba abaliyo ebyemyoyo enjiba gibuulira ku level kugundi ki ku mutendera kigwe ino kubaako. Kiri kye nkugambi ku mateeke 10 kubatambulira. Kati amateeke 10 bannabyabufuzi nabyo totanga tobanga toyendanga towayirizanga biki ebyo byonna. Muli mu mateeke ki? Amateeke 10 togamanyo ngambye wali kisubi. Togamanya amateeke 10. Ngamanyi nayo inali oyogedde. Nenda wira dalanga faza chibi. Nenda tuchirekecho. Teka kazinda. Producer tukwate fena. Kagize gundi, sorry. Akagundi kano njagala okawulireko Father Chibi. Choko kapuleingo, njaka tandika wakati. Kwanga lia fe, kwanga bali biemu bupi. Kwa fude kubalitia. Kankademu. Kama, ndi ala mberenga abo. Abo, wa wafeba. Saba akule mekunyeza masoko. Mbabuza. Soko ende kato, nungenda kata andika. Kwa waluo gundi ene itamu. Na ye Chibi. Kaka. Abali mbukulembeza kwanga lia fe. Kwanga bali biemu bupi. Kwa fude kubalitia. Batu biemu bupi. Inza government jenu. Sidi agari datali. Yama. Yeah, Sijaga ni yadala. Mwana ya moyo zedda. Bafuga ni bafuga mulundi. Nini batuka ni batu mnunira. Haji ono nye. Bafuga kwa mtu. Kuli mtu hati okogela. Kuli ayogela angati ya kufa. Tumakala kupagamba. Tumakala kupagamba. Nini tufuna buna. Soko kumao. Kuli la mumu music. Kuli mumu music omu. Kuli mumu music. Baja tu kupa copyright. Kakati. Jakano nyaka tufu. Akugamba. Buli munadini. Abantu bangi gye bali naye batyo okwogera buli alowooza nti ajja kwogera atyo okufa n'agamba bannaffe mu kusooka baakolako k'ebirungi naye baatuuka ne bava ku mulamwa guli gwe nkugamba emyaka giri gye twagamba nga 10 egyasooka naye baatuuka kati ne bakola ki babba bubbi Father Chibi bujja kanoonya mu kawulire babba bubbi so kati mu mbeere Father Chibi kino kimuleka wa Father Chibi kubanga betulabyeka abogedde ebintu nga bino. Anti ulirize bigambo bino. Bulungi. Ulirize bigambo bino. Nze ndabyeka abantu abogera. Tujukira Sheikh Muzata. Eh, tujukira olyo abagundi. Aba namungona. Namungona. Orthodoxy. Tulayeka Archbishop Lwanga. Abantu abali bogera ebintu ebyo. Anyway. Kakati bigambo bino kambi kubulieko ku Chibi. Chimulekawa. Chibi ya chisoka mvubuka. Asomye. Dala no. Father basoma. Sibi ya mokama ya ngambi ebele. Ebe vikole erimba. Echo kubiri. Abafu nyobu zibu mkogere bigambo binebio vyobu fuzi binga betulo woza. Abala vye koba anji na abamu jiba komekereza. Jiba komekereza da. Oba jiba komekereza. Ndishua. Yagenzo kogere bintu binungama nyiru wacha abiyogede. Ne no ne end result yabyo. Sisubira nti yabyogeredde mu nsobi. Wabula buli muntu abaako n'obudde okukola omulimo gwe gwalina okukola mu mbeera yonna era nga tafuddeeyo. Ono musajja wa Katonda oyinza n'okusanga olunaku olwo nga Mukama yamukiddeko n'agamba bigambo bino bigamba abantu. So tekiri mu sitaani. Ekirala bwebanga eddiini eragira kwogera bituufu nga Father Chibi yeyogedde bye bituufu sisuubira nti aba alina omusango gwonna gwakoze ng'abantu abala bazze boogera ebituufu wabula kisigala eri oyo gwe bakyogeddeko okwetereza oba okukola ekitamusuubirwamu okitegedde. So ebyo tusigadde tubirekera public ne Katonda n'ensinga bw'erina okutambula kale waliwo omusajja yani ize na yote motoka yu. Masoke mkubeka. Sudi nga mtuze wakampe mkampala. Minimu ya jimwa chikwe mtao nye elegu. Eno imotoka sudi walida wanga tana chikuma kumulilo na kule gulo. Sudi nga mtuze wakampe mkampala. Minimu ya jimwa chikwe mtao nye elegu. Esangi wakumpi nensalo ya Uganda ni South Sudan. Mudistri ya Moro. Usungu wa sudi wavude kuchaisa poliso kumuka luvize mbeira. Ngate mkiriza kufuga motoke eno. Ulonyolo ya funa wakabe nje. Chigami watenga msambo mwezi guno sudi walida wa.
yatamya nakatulamula moto kana ebadde ku bi 852e kile za moto kechali mpya mu Uganda ngere njakolya mitundu byenu yakisanga changa kutwala omwana we ajenya bilu mudwali olino nduka mu bitundu bye kanyanya sinka no muchala ya sala ekubo kusupidi waboda na mkutomere chigere cha kono na duka na agwa kumara ya mkambala bode kutomere sawa yona moto kekuleka boda na kumara ya kutomere ya mtu wa mdwale mula guwe na kizo kwa wa familia wa kadebu sato kumuja njaba ilanga wadi ya kusula kwa wa kadebu vili buya vami mula guwe na kila gulu ya renso ngazo kukono mtu ya zoto wa polisi ya regu msawa wa bilu mnyanga tezina ita wo ono ya kizo kwa imiru wa kakaluka polisi ntichoka kulia polisi ya biduke kanyanya tiyamu isabulonji ilolwa nyongo ya iti wa kwenye na kupolisi eno bamugali la bugalizi natuke kanyanya kumacha mekuira osi ni mugamani kupolisi mwishele mwili ningame kasapi ni mwami edi mugani kupolisi wanu ni wangamba wajia osi wa yatuke kanyanya nengenda jali nimo yanjulira tinze driver wakubile simu ya finish ya tomera umuchara nambuza yegwe nti yenze polina musilamu nti ndi musilamu yao guli na umutima kwe kutyo tujja kongera kozanira tujja kongera ku kwanga jagala kikasemba yo tukauli musawe chimpe msere chimpe kwa sawa bili munya sachi susa era ne wandi na report mu musango mu Uganda ne bond disease no zilina nanga mbe tuwagulira bond musango wagudiza kanyi wagudiza lego mumuteke munda chokawe yamalo kutekeza police yelego bamulagira moto ko kujiteka mu parking eri okumbi ne police eno wabula nasigaze bisumuzo byayo akabantu wawe sasula sente zeta kisa polisi okweke beje moto keno ngayagale muwe basoloka kale byemirimu je mwaje ekyo kulia kino chwete chikole bwanga ngagamata polisi yele kubaga manti wa polisi yebiduka kanyanya ya inokuwa olukusa olunyo olukutegeragana ne mukuru edi sasule milioni nya amini ya milioni 3 ne sasula kemu ne wapi na kuwa 12 sasule milioni endalemu oluvanyuma yemba ne wapi na kuendala 3 sasule milioni endala ze milioni 3 ne sasula kemu bebanta nenzira jinadi zo mushangira jinali yali yali moto kayeregu ndo zali moto kayanga bagenda kujimpa kubanga nali kan mazo kusasula inspection fee ngasiga za iyo bi inspecting moto kayatandi kokole mini moja yesa sura mabanja egulu bayagaze ku police eno kubategeza nga bayagala bamwe moto kena tolo mwana we mudwaliro bamutegeze nsonga ye kino kye chamtanudi nagula mafuta erenge jali nti yasiga za kisumuluzo e moto kayaje police ya mulagira kujisimba mu parking ya lokale itwa BLD obutakosa moto kandala najitola we studio ka kabanga najiwa kama mafuta nebenge yo muliro tulabye wabude kufya police kulemera moto keno katsoke tukoma tulabye echi soka omukulu omusango ya gudizawa kanyanya musango emoto ka yatomerera kanyanya Kampala ne Europa eregu eregu jali akolera jali nga akolera ndoza yanonya ni yabai wana vanga wangu asobola ku reportinga ndoza bwendoza bwayaloza bwakoma wenu basi ba musibe ne nga ateri Europa ku police eri mu Uganda nene elimu Uganda so kube awe nsobi yaliwa songe soka omuntu ebisere bisinga omusango bagulopa jogudiza mu kitundu statement ye soka yali nsobi ya soko kolebwa yeyo mukuru ono omusango guyina kulopebwa ensonga wezi badde na yeye yetu ndozali akitegera musajja watu Yalopawa wa wajjo mwangu yira. Wajjo mwangu yira. Okusinza nti yali akolera. Yali akolera. Na yera ngojje ko nti omusango te yagulopa. We yali atomeredde. Era police eba ne communication basobola okuyambira omuntu yenna. Kubanga omuntu asobola okuwa ensonga. Na agamba access we ne uje nkolera transport n'ebirala. Kuba ne motoka bali bamazo jimujjako. Wajja kunkalubiriza. Police asobola okutransferinga omusango. Negujja mu kitundu ekimu asobola anti nkubulira ye gusobola kuba transferred ne bagujja mu kitundu ekimu ne baguzza mu kirala okusinzira access y'abantu bweberi ne ku kino era gwali gusobola kusigalawo ekyo te kisoboka police esobola okutransferinga omusango tokiwakana okay kusinzira ku access ne ebyo asobola okutugamba kubanze ndera nnyo okuwulira omuntu ne wabadduse ne bamukwatira Kenya bamuza mu kitundu mwe yaddiza omusango naye basobola okutransferinga si kooti ye transferinga byonna basobola
anti era court webe solo ku transferinga ne police solo ku transferinga kubanga ekitongole kiba kyekimu mugwanga oja kuongera chikola ko research bya kino nyere na eche mbadde ntegeza tebisere bisingo musango bagulopa jodiza jogudiza so kati yensobi ya soko kolebwa na ye ekyo kubiri tuulira nti waliwo enteseganya wakati wo omwami yali atomedde kubanga teyadduka ekyo kye kirungi kye yakola yabasinga batomera ne badduka yakwata gwe yali atomedde namutwala mu ddwaliro ne bakkiriziganya ku ssente z'obujjanjabi era ne bawaawo obudde bwanaasasulanga kitegeeza ku statement gye mpulidde buli mwezi yaliyo ne bakade ka ssente buli nnaku asatu kitegeeza yali akasulako miliyoni meka bbiri era nga bakolagana bulungi ne be yali atomedde kitegeeza omuntu bw'aba wajja ssente nga weewa ate kyalina okusasula kyalina okukozesa okufuna ssente simanyi lwaki tomuwa kintu kyalina okufunamu ssente n'agenda n'akola asobole okusasula kibanga ggwe agamba oyagala obulamu bw'oli omuntu bukole ki buzikirire ekyokubiri omusajja ono alina obuvunaanyizibwa agambye emmotoka eno gye nfunamu ssente zanera olaba omuntu baba kubanja zanera bamanya miliyoni ataano zanera tebalina kusiba kyebakola ogenda mu kkomera oba mu poliisi oba mu kkooti ne babuuza zanera ofuna ssente mmeka tinze zanera gwemula buli mwezi nfuna kakadde expenses ziri mmeka tyanze munnaye nkozesaako emitwalo nkaaga nti onakubanja miliyoni mmeka nti kumi kusinziira ku ssente zenfuna ne zenfisa nja kusobola musasula mitwalo kumi buli mwezi omaleyo ddi mu mateeka amatuufu bwe kyalibadde kiba nkubuulira mazima naddala nga ssente wazeewola ku muntu ku personal memorandum of understanding nga sibyandagaano nti weziti okitegedde okay. Omuntu atabba gwe wawa ssente mu ddembe badetermining expenses afuna mmeka nsobola okukuwa ekizampe endala omusajja nga bawukanye n'omukazi nga muzaddemu omwana bagenda ku poliisi ne bagamba babuuza omusajja ona asobola okulabirira omwana nti nedda ntiyamutwalabayita child support babala how much you earn ne expenses zo ziri zitya ggwe ng'omuntu nez'ofisa ne bagamba n'okusinziira omukyalo ono bw'ali ojja kusobolanga muwa 15 buli ki buli lunaku okay osobola okukibuuzaako mumbeera y'omusango guno badde okyanyo kati mbadde era mbadde kino nkikuwa kaakati omwami oli bwaba yabasasulako miliyoni emu n'asasula n'endala kitegeeza kimwali mumunyigiriza nnyo okutuuka ku kisenge nga wabulayo emu abagamba mumpe mmotoka ngende nnoonye ssente kubanga mumanyi nabagamba gye ndi ne gye nkolera ne mumpa ate ne bamuwa ne bondi kitegeeza omuntu bw'omuwa bondi ate nga akkiriza okusasula oba omwesize okitegedde n'asasula ne ssente ze bayite zigenda okukola kyebayita IOV inspecting motoka kati why don't you do it ebyo byonna byolaba inspecting asima emotoka ssente ze bazaakulya buli tewolina kye bakola bannaffe nkubuulira birabyeko ate bali kakati zanera omwami ono omulaba bwe yatuuse ku extent gye bagamba etuuka okwokya emmotoka okirabanga ekyobusirusiru kyabulalu kubanga woba obadde bakubanja miliyoni emu emmotoka eyo kale badde ku be ekitono ennyo kyoyinza ogibalamu zibanga miliyoni 16 ate bakubanjeate n'ogikumako omuliro zanera ogenze wala nakugambako one time nga tukola programu emu nenkugamba stress and depression biri rio gwe kati ayogera nga avuna n'omusajja olwaki ayokyeza emmotoka tomanyi bulamu bwabadde ayitamu ne ssente ze baamuwa zabadde awali abantu mikwano gyagamba ze zabadde zasonda ssente ezookitegedde ayina famire ewaka abaana basoma balya emmotoka ye bizinesi kakati wuliriza nti omuntu alina depression n'ebintu ebirala byenkugamba abantu atuuka okwetta kyabalowooza kyekyo kyobola abantu abamu bagamba mu mawanga gali agaakula abantu beetaaga okukwata obulungi bafune ba counselors
baba kwate bulungi baba kume kume kitegede ne wano fewa fere tufayo kyo kitufu kino kyolaba kyalabikako ke Masaka yaye mbade ngendo mubiri abiri omuvubuka go bali bayita Hussein Walugembe yeye kyera mukadukuluka police pozi yali wa boda bamujja ko pichiye ate nnapo omuvubuka oyo yali omukuba kubafumbira bannafa aba police awo nokubaletera ebintu Walugembe ngana aba police abamusibanga bamumanyi nnyo nga bwe mmanyiza nero olira sebo yatuka ne yeki awa nagamba omanyi zanero omuntu awuwa gwatukira okukaligana akumalako emirembe kuba kati police eyo yali awangadde nabo ngalaba nga balinga family gyali ne mu mbeera gye bamuyisamu ne bamuggalira ne bamutulugunya boda mwafuna ekyokulya n'akola ki pozi yeye eyo kyanaafa giyo kyayokera mukadukuluka police kakati bino ebintu bannansi byebatwalanga ebyokusaaga bya ddala emabega awe wesibadde na motoka nalinya bodo okuva wano mba ntuuka wali ku bitaala bya Okero House bannayo omuvubuka eyali anvuga abasajja baamugwira ne bamugyako boda kati nange nkutte kamera bisitandi sinnamusasula ne mulaba nga bamutwala babulinyisa ka pickup ne ngaa kati omusajja oyo yali aŋŋambye mutwalo okunsuulako we nalindaga amafuto olumosi agavuze gaweddemu n'okuggwamu kati nga nnoonya we muyambira naye nina kamera nina sitandi bano abasajja balinga babbi ne ŋŋamba kati omusajja ne ŋŋamba ye ndiddayo emakindi esanga ye ndimulaba ndimusasula naye siddanga mumulaba naye kinnuma naye kyannuma nti abaali bamukwata tebaali mu uniform baamunyakulabunya kuzinga nange nkyatuddeko antwala ku leediyo boy kati ekyoyogadde okiraba mu nguudo z'omuno mu Kampala n'ebitundu ebyetoolodde kiyitirivu sajja bakeera ku makya nga piki z'abaana bazikwata ne baziyoola buyoozi ne baziteeka ku poliisi nga tebalina na kye basaba era ku poliisi ebisingako si mmundu pikipiki z'abaana ezikaddiye enkuba zeekubye ne zirasitinga n'olurasitinga nze nalaba naye nga piki eyo omuntu omugyeko famire gw'otutte piki omukyala n'abaana bawerera ne jjajjawe gwawerezaako mukyalo olaba police station zezo njagala gw'ogenda ozirabe nga bw'oyogedde osanga kuba piki ziri miliyoni 5 kitundu n'okudda waggulu omwana aba ne piki ng'alabirira maama we famire ye n'abooluganda lwe ne bamugyako piki ne bakireka ku poliisi nga baagala emitwalo 10 tazirina olumu mu kash abadde yakaveewako osanga omwana yabadde yalwala oba yabadde yakasula sikulupikipiki yalo ne bagiteeka awo neevunda zanero piki ezo bazitundira ku nnyondo ebiseera ebisinga nga ziweddemu abamu ne bazijjamu spare ne bazitwala ne zivundira awo piki y'omwana miliyoni 5.6 kakati bannaffe bano ababikwata tebalowooza nti obulamu bw'abantu bannayuganda ayina abantu 8 abayimiridde ku piki eyo kuba wenda abasitoleyo n'omwami engeri gye yakkiriza okusasula bali be yakosa ndabawo nga wano poliisi yabadde naye yagala okuweebwayo otitegedde bulungi baagala nguzi naye gwe bazisaba naye tazirina musajja wa twabagamba kantwale mmotoka nkole zanera abantu obalabyeko nga bavu waliwo omuwala eyettirawo mu kibuga ku kalina n'avayo n'agwa yaliwo bamabirizi oba kizimbe bamabirizi I'm not sure but I remember ekizimbe okitegedde kakati mmwe mumulabanga ebyabu ebitono ennyo to some people bibeera binene nakuwaako ekizambo nekugaa zanera oyinza okuba nga olya emmere ey'omutwalo naye nga waliwo anoonya 12 ez'ogulafu kiro aliise famire y'abantu 4 kawunga ayagala gulafu ya kiro ya kawunga bakalye n'omunnyo oba gulene mukene wa meka wa 5 so people to living a different challenges mbulamu bwaffe obwa bulijjo kati ate bino ebintu bikoleddwa nnyo bannaffe abamu security operative zaabo bayongedde okunyigiriza nnyo bannansi abayina emirimu emitonotono boda takisi n'ebirala n'ekijja ku ki ensonga kwe kiva bannaffe ndowooza nabo bali eyo tebasasulwa ssente omuntu amala emyezi ena zanero nga tebamusasudde musaala naye ng'ayina famire ayina abaana abasoma ayina abalya ayina balwala bakola ki akasango kakutte kalabanga omulimu walabako recent laba abantu abaali bakola mu KCCA nga bagumbye ku parliament nga babanja emyezi oba gyalinga eno oba mukaaga kakati omuntu oyo akeera ku makya ssaawa 12:11 era oluguudo abamu babatomera n'obatomera ayina famire ayina abaana naye mmwe abalaba olina kumuleeta amamotoka lanchi mutumya ne babaleetera mu deliveries n'ebirala naye yalongoosa wootuula enguudo ze muyitako
Kati olwachi takwati wabusungu na kera kumachio solo musanga yocheza office. Simbu bi kubaya, that's not what I want. Na it can happen. Kubaya, choyo gerako waliwo nomu kumulamuzi, oba yali avuga balamuzi. Remember that scandal? Ngoli akubiddwa amasaso mukumi we. Waliwo omulamuzi eyayogera, eyali avuga omulamuzi yaluzi ng'omulimu. Yali waggulu mambuka ge Uganda waggulu. Mambusogo ba mu northern region ye. Abantu abali mu buyinza abantu ennaku ebalume ebyaddala. Byaliwo nga bakubye ono omwami gwe bakubira ekyanja. Waliwo yadreva yayogera statement. Nga naye agamba abangi ekisusse. Kitegedde. Kati jjukira abo abantu babasasulwa state, tebasasulwa bakama baabwe. Kitegedde. Naye mukama waabwe ye gwavuga ali bulungi, bamulaba bayisaawo ebintu bagula ebintu emmotoka nebagitikka. Nandi ogitulamu n'atumya kefu soba kafe javazi. Naye gw'oli dureva nebikuwunyirira gw'ositula obwana gw'asimula engatto. Gw'ovuga ali bulungi naye waka nakakyere bakosaba tokola ki? Nawe akaanako avuddeyo eka ne kakugamba daddy you bring me sweet. So, nono wameka wabido. Bira ku leve entono naye kinene. So omuntu omusajja omukulu alina famire watukira okukola ekintu ng'ekyo. Aba atuuse ne ku leve erowooza nti bano emmotoka baagala gitwala. Tebakyasobola gimuddiza n'agamba ffenna katugifiirwe nga kiri kye tugambye nti piki ziri awo ku police stations omwana agigula 5,000,000 yatunda na kibanja yatunda ettaka lye yasikira yatunda ka politike n'agamba kanvuge piki n'evundirawo nga tagijeewo ate seemu sibiri sikumi simakumi asatu z'olaba kati nno omukulu ono yakoze omusango era poliisi emuno kino kye yakoze tunnyonnyodde obulumi abantu bwe bayitamu naye ate musango kati balina muvunana musango malicious damage on your own property era muvunana musango kuba kizibiti kya poliisi kuba ogwo nako gusobola okuba yasanyizaawo ekizibiti kati nno mukulu yasanyizaawo obujulizi ayinza okuba yokyeza emmotoka bamubanja akakadde kamu n'afiirwa obukadde nga 2 mu mmotoka eyo kati ate bagenda kumusiba okusanyawo obujulizi bwa gavumenti kyeyakoze emmotoka yagivuze n'azigya erimu nnyingi yataasiza ezabalala yabaddemu n'ekisa nate munnamawulire yamurikodinze nga tasobola mutookinga sensi omanyi waliwo bannamawulire nulaba omuntu nti ali ku kizimba agenda kwetta n'okwata kamera n'omutunuzaamu toyise poliisi tokoze eki I think ono weyavugidde mmotoka some people are not understanding oba some people don't really understand kubanga mu mbeera ng'eyo nga gy'oyogedde kubanga olaba the coverage yabadde very clear yes ne video ng'eri so clear omusajja waayira amafuta mu motoka bwati genda omukwata omukuba ekigwo kitegeeza munnamawulire prevent the crime ebigendererwa bya munnamawulire focus yabadde nnyo mu capturing agulire okusinga okutaasa ebyadde bigenda because omusajja tetujja muvunaana mentally was not sober okusinzira ku poliisi nga ebonyaabonya abantu naye gwe munnamawulire akola omulimu guno waliwo munnamawulire gwe nayomba naye jjuzaawo munnamawulire akola omulimu guno nti tulesa akutte kamera agisetinze akugamba kale genda maaso akuwagira n'okuwagira naawe olaba ensi erabira ddala kati ndoka nkikola ensi erabe munnamawulire ono omukutu gwonna gwe yabadde akolera I don't know whether is a freelance journalist oba ki naye tebalina kumuddamu mujjako story kati nga nze singa abadde aweereza stories okudda final channel mbadde mugoba lwaki yoyo munnamawulire asobola okulaba omukazi ng'akuba akaana akata akatte tuyomba nnyo wano bubidi bwe tulaba n'agamba nze kankwate ekifaananyi omukazi atulugunya omwana nakwata paka kumalayo kavideo kadakiika nnyo paka omwana waafa kati ono naye it is so sad abantu abamu ennaku zino oba basomera ki story kale tugyogeddeko kituufu but you would prevent this story from happening naye zanera abantu baffe bayita mu mbeera embi ennyo nnyo munnamawulire naye adde atunira gumu kitundu gw'anaatunda sitoori abantu bali depressed ku bulamu bwe bayitamu basodde ng'ate n'abalina obuyinza tebabayambye so ebyo bikyaliwo nnyo kati twafunye n'omukisa oyo ne bamukavalinga naye there are so many people abayogedde ku w'emasaka eyokera mu kaduukulu bangi abantu bayita mu bizibu bingi bye batuuse okwesaanyawo obulamu bwabwe abamu ne batafuna omukisa tisitoore twagifunye kirungi tugyogeddeko but ate ffe ng'abalaba tulowooza that a journalist had the potential to stop this from happening. Sana gutabuse. Tubadde kuda final channel between nanzo kuba tochi mu nsonga. We out.